mukama terina omwakwenkana maanyi gaffe n'ekigo kyaffe tuzze kusinza mukama abaana bo bewakkiriza tuzze kusinza katonda waffe terina omwalinga gwe terina omwakwenkana terina omwakufaanana kyetuva tukugulumiza mukama n'enkya y'olwaleero mukama osaanidde amatendo osukkulumye waggulu wa byonna yeggwe mukama waggulu wa buli mbeera yeggwe mukama oli katonda atalemererwa oli mpologoma ya yuda oli katonda ataggwaawo emirembe n'emirembe wooli mukwano gwaffe oli katonda omulamu taata tukugulumiza tukuwa ekitiibwa katonda awulira essaala zaffe katonda atukwatirako n'atuwanirira ebirema abaana b'abantu nga ggwe by'osobola mukwano gwaffe taata tukuyimusa katonda waabo bonna abalina omubiri osaanidde amatendo mukama enkya y'olwaleero taata tuzze twewaayo gy'oli mukama tukuwa obulamu bwaffe tukuwa emitima gyaffe tukuwa emmeeme zaffe mukama mukwano gwaffe taata tunaaze mukwano gwaffe tutukuze bingi nnyo ebiri muffe ebitasaanidde mukama ate mukama tetuyinza kujjanga bwe tuli okujjako ng'osoose n'otulongoosa tulaba abaana ba Isirayiri bwe baali baagala okwogera naawe n'ogamba Musa beetukuze basooke bayoze ebyambalo byabwe olunaku olwokusatu onoobalabikira onoobatuukirira we bali mukwano gwaffe taata tulaba nti tobeera wali bibi tulaba nti tobeera watali watukuvu kyetuva twewaayo mu mikono gyo mukama nga tukusaba otunaaze n'omusaayi gwo mukama oggyewo buli kibi oggyewo buli butasaanira bwonna mukama longoosa emmeeme zaffe longoosa emitima gyaffe mukama enkya y'olwaleero tubeere nga tusaanidde okuwulira ekigambo kyo tubeere nga tusaanidde mukama okwogerako naawe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu twenenya olw'ebibi byonna twenenya olw'endowooza embi twenenya olw'obusungu twenenya olw'obukaawu twenenya olw'obukambwe twenenya mukama we tutabadde kyakulabirako kirungi mukama eri abaana baffe eri abantu abalala batannalokoka mukama naye nga tetubadde kyakulabirako twenenya we tugayadde mu mirimu gyo mukama ffenna olina kye watuyitira naye abamu nga ne kye watuyitira tetunnakitegeera nga tugayadde mukama tusaasire we tugayadde mu kunoonya mu kusaba mu kunoonya mu kusoma ekigambo kyo taata twenenya mu maaso go mukwano gwaffe tunaaze n'omusaayi gwo enkya y'olwaleero mukama oli katonda asaasira oli katonda atutunuulira okuva waggulu n'osaasira ebibi byaffe n'otusonyiwa mukwano gwaffe taata Yesu kyetuva tuzze nga tukuwa obulamu bwaffe mukama otunaaze mukama gwe watutonda tutunuulidde gwe yatutonda mukama otereeze emitima egibadde gitabanguse otereeze emitima egibadde gyeraliikiridde otereeze emitima egibadde gijjudde ennaku kubanga mukama tosobola kwogera ng'ate waliwo ebirala ebibadde byogera mu bulamu bwaffe ng'ennaku eyogera ng'okukaaba kwogera mukama ng'ebintu bingi abantu balala boogera kyokka ne tutandika okweraliikirira taata naaza tutukuze mukama taata Yesu tuwaayo obulamu bwaffe mukama otuggyemu buli kibi kyonna mukama tubeere nga tusaanidde tukwebaza mukama kubanga lwe luno olunaku lw'okoze mukama naffe okulweyagaliramu nga tuwulira ekigambo kyo nga kyekitusumulula tukwebaza mukama olw'obulamu bwo oba obulamu bwaffe mukama tukwebaza mukama kubanga otuwadde obulamu n'otuyamba ffenna mukama we tuli ebirwadde tebitumazeewo ennaku tetumazeewo abamu tubadde tusula njala ng'ebyokulya n'ebyokunywa tetubiraba abamu nekyanalya leero takiraba naye mukama omukono gwo ogw'amaanyi gubaddewo tukwebaza mukama kutaganya mulabe kutuwangula kutaganya birwadde kutuwangula kutaganya mabanja kutumalawo bizinesi z'abantu ezigudde mukama n'obeerawo n'owanirira mukama n'otaasa taata tukwebaza katonda awaniridde eggwanga lyaffe tukwebaza mukama olw'amaka gaffe olw'abaami n'abakyala abali eyo nga bakwebaza mukama wulira mukama nga bakwebaza tukwebaza olw'abaana baffe mukama otukuumye nga tuli balamu ekitiibwa n'ettendo mukama biba bibyo tukwebaza mukama Yesu kubanga gwe tolemererwa weebale Yesu katonda awulira essaala katonda asonyiwa ebibi byaffe mukama ekitiibwa n'ettendo mukama biba bibyo kakano nga tuli mu maaso go mukama twaniriza amannya g'omwoyo omutukuvu mukama tusaba omaamize ekifo omaamire mukama mu kifo kino musaayi gwa Yesu mukama gumaamire mu kifo kino tusazaamu buli maanyi gonna ag'ekizikiza
tusazaamu buli pulaani yonna ey'omubi Mukama tukutula okuteesa kwonna okw'omubi pulaani zonna z'abadde alina Mukama tuzikutula tuzisazaamu mu linnya lya Yesu byonna byasuza ateesa yamanyi byateesa ffe tutunuulidde gwe kyoteesa eri obulamu bwaffe tusazaamu ebyo byateesa ebigambo bye tubikumako omuliro bye ebigambo by'omulabe tubyokya ebigambo ebyo ebibadde byokerwa eri abaana bo ebigambo by'okulemererwa ebigambo by'okufiirizibwa ebigambo by'obutazaala ebigambo by'obutagenda mu maaso Mukama tubikutula amaanyi gonna g'ekizikiza agava emagombe gakwata omuliro Mukama buli njegere zonna ezibadde zitusibye nga tuwulira ekigambo kyo Mukama tukkiriza nti kiramu tugenda kuteebwa tukutula enjegere ezo tukutula ebirwadde ebyo tubikumako omuliro mu linnya erya Yesu tulwanisa omulabe kubanga Yesu talina buyinza eri obulamu bwaffe Bayibuli egamba mu Luka 19 Mukama nti obuyinza ate wabuwaffe taata twambala obuyinza obwo tutematema buli kibadde kituyinzisizza amaanyi buli myoyo gyonna Mukama egibadde giri mu bulamu bwaffe nga gyagala okutumalamu amaanyi tugikuumako omuliro mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu twambala amaanyi ga Katonda twambala ebyokulwanisa enkya y'olwaleero twambala ekisa kya Katonda twambala entiisa ya Katonda twambala amaanyi ga Mukama taata Yesu jangu omaamire mu kifo kino Mukama taata Yesu omuntu yenna ali eyagenda okuwulira ebigambo bino ali mu kusaba Mukama weerage mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu maamira leka abantu bo bakulabe leka abantu bo bakutegere leka abantu bo bakumanye leka abantu bo basumululwe mu ebyo byonna ebibadde bibasibye Mukama nga tuwulira ekigambo kyo abadde alina emmeeme ng'eweddemu amaanyi ng'eweddemu essuubi nga yeeraliikiridde Mukama beera ansa gy'ali ekigambo kino kakitusumulule mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwaniriza mu kifo kino tukwaniriza kabaka w'abakabaka jangu oyogereko naffe jangu otusumulule Mukama Yesu taata leka tuteebwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu kubanga oli Katonda omwesigwa tukwaniriza mu kifo kino tetulinayo mulala bwe byonna mu byonna kyetuva tukugulumiza waggulu w'okusaba kuno Mukama taata oyogereko naffe enkya y'olwaleero obwe bw'ekitiibwa Mukama ogulumizibwe mu linnya erisinga amannya gonna erinnya erya Yesu Kristo Mukama waffe amen. Hallelujah, hallelujah. Mukama yebazibwe twagala okubeebaza abantu ba Katonda mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nate olunaku Mukama lwatuwadde olujja mu kubeerawo kwe nga tugulumiza erinnya lye nga tusinza Katonda tubeebaza mwenna abali mu kutulaba ate n'abo abawuliriza ebigambo bino gye muli yonna twebaza Katonda olw'ekisa kyatuwadde ate nate okubanga tuli mu maaso ge mukwano gwaffe tetukitwala nga kyabuwabuwa naye tukitwala nga kisa ffe okubeerako mu maaso ga Mukama nga tusinza erinnya lye nga tutendereza erinnya lye mwana wa Mukama naawe olina ensonga okwebaza wandibadde oli ku videos ndala wandibadde oli ku bitasaana wandibadde byoliko tebigasa naye ekisa kya Katonda kiba nga kikubedde okubanga otyonize owuliriza ekigambo olaba ekigambo kino Mukama akutuweera omukisa tugenda kubanga tugenda mu maaso tuli mu kyoto eky'okusaba eky'omwezi guno mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo Bayibuli egamba nti musabe muliweebwa munonye muliraba mweyanjule munaggulirwawo era egamba nti olumu tetulina kubanga tetusaba ebiseera ebisinga buli woba nga tolina manya nti waliwo wosudde step mu kusaba mu kutegeeza Katonda tewali kintu kye tusaba eggulu nga teririna kintu ekyo tewali kyoyinza kaabira Mukama kukuwa nagamba tusaasire kyosabe kya bbeeyi tetugenda kusobola kukifuna tekiriyo byonna gyebiri naye ensaba yekola amakulu twebaza erinnya lya Mukama olw'ekisa ky'okusaba Bayibuli esomesa nti biseera oluvannyuma ekisa ky'okusaba kinaamaamira ensi mukwano gwange twetaagayo abakazi n'abasajja abasobola okuyimirira mu kituli ku lwa Katonda abasobola okuyimirira mu kituli ne bazangiri ne basaba Katonda ku lw'ebyalo ku lwa famire ku lw'ebika ku lw'eggwanga ku lw'ensi eno mwe tuli ne bakaabira Mukama Bayibuli ebuuza nti lwaki bwe najja wabula yadde omuntu omu eyayinza okuyimirira mu kituli nanneegayirira nesikuba ggwanga nesikuba nsi mukwano gwange twebaza Mukama olw'ekisa ky'okusaba waliwo essaala weetuuka nga gwe tosobola kutuukawo bannange essaala etuukawo otandisobodde kutuuka essaala esobola okgenda neekwata ku musajja omw'amaanyi neemukakkanya essaala etereeza amaka essaala ekyusa ebintu byonna
twebaza Katonda olw'amafuta ge yassa ku bulamu bw'abaana be n'abafuka amafuta nga banjawulo ku bantu abalala. Essaala eyawula, essaala etusala ku mitawaana, essaala etusala ku birwadde, etusala ku nnaku, etusala ku mabanja, etusala ku soberwa, etusala ku busibe, n'etugatta n'omukisa. Essaala etuyunga ku Katonda. Twebaza Mukama olw'essaala bannange. Twebaza Mukama kuba guno gwe muggo gwaffe nga Musa bwe yagenda mu maaso ga Falaawo. Mukyala busumujjukira, Musa ageze mu maaso ga Falaawo. Falaawo ng'amugamba sigenda kubata, sigenda kusobola kubata, naye yalina omuggo. Musa yalina omuggo mu ngalo ze. Omuggo guno gwe yakozesa okugolola Falaawo ettumba mu linnya lya Yesu. Naawe olina omuggo mwana wa Mukama. Yeki yessaala, the prayer. Eno kyekitala kye tulina. Essaala nzibu nnyo, eyawula, essaala eggulawo enzigi. Essaala Pawulo baasaba ebiragamba nti Peetero ng'akwatiddwa bamutadde mu kkomera, baasooka kukwata Yakobo, naye Yakobo ne bamutta lwaki? Tewaali baasaba. No one prayed when Jacob was in prison. Teri yasaba, bonna baasigala awo nga bulijjo. Naye kasita baakwata Peetero, ekkanisa n'emanya nti abange kino ekyalumbye Yakobo ne Peetero kimutwala. Bwe kiva ku Peetero kidda ku ffe. Katugolokoke mu maanyi n'amafuta, tandika okusaba, tandika okuyita erinnya lya Mukama. Wateekeddwa okubeerawo abasaba, ne kino ekirumbye ekkanisa ng'egattibwamu n'amabaala, egattibwamu n'amasaaluni n'ebirala. Wateekeddwa kuwaayo omukazi n'omusajja abayimirira mu kibuli ne tukaabira Mukama, ne tukowole eggulu ne liyulika. Mukama nakka n'atukobako. Bayibuli esomesa mu Zabuli 18 nti Mukama yasinziira mu ggulu, nakka n'omukono gwe n'ankwata, n'anzijja mu mazzi amangi, n'anteeka ku lwazi, atujja mu tositosi, n'atusimba. Wateekeddwa okubeerayo eddoboozi erikaaba erisinda. Bayibuli esomesa mu Kuva 3:7 nti mpulidde okukaaba kw'abantu bange, mpulidde okubonaabona kw'ababonyaabonya Abamisiri. Kyenvudde nzika okubajja mu nsi ey'ennaku ekulukuta, ensi eno erimu amaziga, ensi erimu ennaku. Mbalinnyise mbatwale mu nsi ey'Omukanani, ey'Omukiivi, ey'Omukiiti, ey'Omugirugaasi, ey'Omuyebuusi. Mbasimba omwo mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Wateekeddwa okubeera eddoboozi erisinda erigenda waggulu. Wateekeddwa okubeerawo okusaba mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda. Kyetuva twebaza Mukama olw'essaala. Bannange Falaawo yali agaanye, Falaawo yali agugubye. Essaala n'ekwata akati, Falaawo n'alemerako. Naye twebaza Mukama nti mu ssaala tulina ebyokulwanyisa bye tukozesa. Tulina omusaayi gwa Yesu, tulina amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. We have the Holy Spirit, we have the power of the blood of Jesus, we have the testimony. Tulina ebigambo ebyo. Bayibuli egamba nti mu Sura 12 Mukama n'abagamba musale endiga, buli muntu asale endiga, omusaayi ogwo mugusinge ku miryango gy'enju, wadde abadde agugubye agenda bata. Bayibuli egamba nti Falaawo yennyini n'abeegobera n'abagamba abange muve wano mugende. Bw'okwata essaala, waliwo okwata essaala gy'okwata, omulabe yennyini yakuwamba n'akwegobera, ebigali byennyini byakuwamba, abasabize n'amasabo gonna ag'ekika agakwata, lubaala w'ekika yakwata, yennyini n'agamba bannange oyo omwana tumuleke agende, oyo omukazi tumuvuddeko, omusajja oyo agende akole emirimu gye, tumutadde. Lwaki? Nga waliwo essaala esabiddwa. Mwana wa Mukama oli wanjawulo nnyo. You are so unique and different. Oli wanjawulo ku bantu abalala. Era Mukama kimunyiisa ng'alaba okaabira wamu n'abantu abalala, ng'alaba osindira wamu, ng'abantu boogeranga bwe bagenda okwavuwala okuggwawo, nga naawe bw'ogattako, abantu nga beemulugunya ku lw'eggwanga, nga naawe weemulugunya. Mukwano gwange gw'oli mu mafuta malala nnyo. Bayibuli esomesa, tusoboleko mukyalo musumba mu Befeso essuula ey'okubiri olunyiriri olw'okutaano olw'omukaaga. Mukwano gwange gw'oli ku level ndala, oli mu kilaasi ndala nnyo. You are special, you are strange, you are different. Oli munene, oli mwezibu nnyo ku bantu abalala aba bulijjo. Oli wanjawulo, waliwo amafuta agali ku bulamu bwo. You are strange, oli wanjawulo, oli kika kitukuvu, oli ggwanga ddonde, oli mwana wa Katonda. Ensi weekwabiri, weeremererwa, ikwate woobeerera n'amaanyi agenda mu maaso. Abantu nga
bazirika nga baweddemu essuubi bayibuli esomesa nti weewaawo abavubuka basobola okuzirika baggwamu amaanyi naye abalindirira mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe balitumbira mu birenge empungu tebalizirika mukwano gwange yekwe bwatyo mukama bwayogera egambo ekya bayibuli Mabefeso essula 2:5 egamba etakave ku lwokuna naye Katonda kubanga ye mugagga w'ekisa olw'okwagala kwe okungi kwe yatwagala ffe era ffe bwe twali nga tufiidde mu byonoono byaffe ayaya yatufuula abalamu wamu ne Kristo mwalokoka lwa kisa n'atuzuukiza wamu naye n'atutuuza wamu mu bifo eby'omu ggulu mu Kristo Yesu mukubireko engalo gwali eyo mukama yatusitula n'atujja mu busibe n'atujja mu kufa n'atujja mu kibi naffe twali twawambibwa twaliko emmandwa twaliko emizimu twali tutambula ng'abalala batambula omwenge kuomera okusinga soda naye bannange mukama bwe yatujja mu kizikiza mayi bwe yatuvuba omukono gwe bwe gwazitoowerera omukono gw'emizimu omukono gwa lubaale yali yatukwata omukono gw'abasamiza baali batuwamba omukono gwa mukama bwe gwazitoowerera emikono gy'omubi omubi n'atuta mukama n'atukwata n'atukolamu omulimu nga bw'onaasanga ekyennyanja nga kivubiddwa nga kiwunya nga kifaanana bubi n'okikwatako n'okikalakata n'okisuulula n'ojjamu ekko n'ojjamu ebyenda ebivunda n'obiteeka ebbali n'okyoza n'okikuba ejjiiko n'okissa ku mmeeza n'oyita abantu bajja balya emmere bw'atyo mukama naye bwe yatukola yatusanga bubi n'atukolamu omulimu n'atujjamu ebitasaanira n'alongoosa n'ajjawo ennaku n'ajjawo amaziga n'atujjako ennaku yonna n'alyoka atuteeka ku leve endala bayibuli egamba nti n'atussa mu Yesu n'atusitula ne tubeera waggulu nga tusinga ebintu byonna nga tuli waggulu w'embeera era mwana wa mukama you are above everything ku nsi kuno oli waggulu olina kubanga ofuga tusomere tusomera mu kiba kibayita Revelations of the book of Revelations chapter 5 we are going to read from verse 9 bayibuli esomesa nti nenyobaka kubanga tewalabeka muntu yonna katuve ku nnyo olusooka wulya bwegamba bayibuli tuve ku lusooka nti nendaba mu mukono gwa ddyo ogw'oyo yali atudde ku ntebe ekitabo kiwandiikiddwa munda ne kungulu ekisibiddwa ennyo obubonero 7 nenda malayika ow'amaanyi ng'abuulya n'eddoboozi eddene nti ani asaanidde owanjuza ekitabo n'okubembwa obubonero bwakyo 7 ne watabawo mu ggulu newankubadde ku nsi newankubadde wansi eyayinza okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunuulira mukwano gwange waliwo ebintu nga tewali akyerijjako n'akisobola ng'omusajja oli Yesu bwe yasanga eyali ali asibwa enjegere baamusibanga njegere ng'abeera mu malaalo ng'emizimu gyamuwamba ng'amaanyi agamulimusiga abantu gwe okutula olujegere okutula empingo yali yakutula buli kintu kyonna waaliwo amaanyi agasukkirira agaali gamwambazibwa amaanyi ag'ekizikiza naye bayibuli egamba nti nendaba nga tewali n'omu ayinza mukwano gwange waliwo ebintu nga jjajjawo tasobola kutaasa nga kitaawo tasobola nga nnyoko tasobola basenga abo nga tebayinza boosi wo nga tasobola omwami nga ne talina ggezi lyakyo ng'omukyala tasobola nga Katonda yekka yayinza okuyamba ng'ono yafukibwako amafuta Omunazaalesi yekka yagenda okuyamba wulira bayibuli egamba ekyo wano egamba nti newatabawo mu ggulu newankubadde ku nsi newankubadde wansi w'ensi eyayinza okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunuulira nange nenkaaba nnyo amaziga kubanga tewalabika yasaanira okwanjuluza ekitabo newankubadde okukitunuulira abo abaana ba mukama abasinga basulira sitepu bw'alaba nga tewali ng'ekizibu kimulumbye nga kinene ng'addamu maziga ng'addamu kukaaba ng'addamu kwejjusa ng'addamu kweraliikirira ng'emirembe gimubula mukwano gwange njagala gw'oyambala amafuta amalala ebizibu nga bize ng'ennaku esituse gwe yambalayo effuta eppya yambala effuta erijja mu linnya erya Yesu ogenda kukuba ekyo ekibadde kyalema kitaawo ekyalema jjajja ekyalema ekika kyonna gw'ogenda okusookeramu waliwo akagambo mukyala akanyumira kabayita omuggulanda nsanyusa nti yasooka
okufuluma wabeerawo omuntu nga yasoose okikola nkusabira Jona nkusabira Senior Obi nkusabira mukwano gwange yenna awulira ebigambo bino abiraba ng'ogenda kubeera mu ggulanda tewali yali akibadde mu kika teri yali abadde kintu ekyo mu famire bonna abadde baasibwa nga badde baliko amaanyi amabi naye gw'ogenda kusobola okubotola lwaki ng'oyambadde amafuta amalala gwe togenda kudda mu maziga no togenda kaaba because there is a special kind of anointing upon your life. Wala mafuta amapya Mukama gamaze okupambaza gagenda okutwambaza n'olwaleero tulyoke tuyimirire mu maanyi tutandike okusaba essaala tutandike okukyusa ebyalo ekyuse famire zaffe ekyuse ebika okusabira kugenda kudiba nziddamu amasabo gagenda kugala gagenda kumeramu omuddo gagenda kumeramu ebiswa genkuyegeza eggulu zigenda gatandikako buto nga zigalye nate kubanga waliwo amafuta agamaze okusubululwa agagenda okubanga tugasena agagenda tuyisa mu mbeera tetugenda kukaaba bayibuli egambye nti malayika n'agamba atya tokaaba mu bino ebiseera si byamaziga no si byakukaaba biseera byakwambala biseera byakwambala byakulwanyisa biseera byakusena pawa biseera byakugwako mu maaso ga Mukama biseera byakusaba kusiiba kukowoola ggulu ligge biseera byakupiika kyekiseera Mukama ayawule kubamuweereza n'abatamuweereza bayibuli esomesa mu Malaki essuula ey'okuna n'ey'okusatu egamba nti mwagamba nti okuweereza Mukama tekirina kye kigasa naye Mukama bw'alidda ebiro bituuse waliwo olunaku Mukama lwalikolerako ensi bwerimanya bweriraba enjawulo wakati w'abaana ba Katonda n'abatali baana wakati w'abanoonya Mukama n'abatamunoonya. This is the time to seek the Lord more than ever before. Kasera ka kumunoonya nga bwe tusaba nga bwe tuyiza Bayibuli bw'esomesa bwetyo mu Isaaya 55:6 nti omubi aleke ekkubo lye tudde eri Mukama tumunoonye anaatusaasira mu linnya lya Yesu. Katuyongere okusoma bikwa tulabe mu kitabo kyali ky'okubikkula essuula ya 5 mwe tuli ndi mu lunyiriri kaakano olwokuna nange nenkabanya amaziga kubanga tewalabika ayasaanira okwanjuliza ekitabo newankubadde okukitunuulira nanti oliwulira omu ku bakadde naŋŋamba nti tokaaba nange nkugamba gwali eyo tokaaba bakusaze ku mulimu beebale tokaaba kubanga waliwo agenda okuyimirira guli gwe baatuto gubadde gwakakadde waliyo ogw'obusatu waliyo ogw'obuna tokaaba waliwo empologoma w'omu kika kya Yuda the Lion of the tribe of Judah waliwo empologoma wabaddewo ekiwuluguma mu bulamu bwo wabaddewo ekikanga ekitagula obwavu badde buwuluguma kapito wamulya waggwamu amaanyi wasoberwa tokyalina kyoddukira mukwano gwange tokaaba kana akaseera kakwekyekinga kutukula kubanga Mukama agenda kutwambaza waliwo futa waliwo mafuta gagenda okutwambaza agenda kutwambaza. This is not the time to retreat okudda emabega no kano kaseera kakwambala. Bayibuli negamba etya tokaaba laba empologoma ow'omu kika kya Yuda ekikolo kya Dawudi yawangula okwanjuluza ekitabo n'obubonero bwakyo 7 n'endaba wakati w'entebe ebiramu ebina ne wakati w'abakadde omwana gw'endiga ani oyo Yesu Kristo ng'ayimiridde ng'afaanana ng'eyattibwa ng'alina amayembe 7 n'amaaso 7 gy'emyoyo 7 egya Katonda egitumibwa mu nsi zonna. Najja n'akijja mu mukono gwa ddyo ogw'oyo atudde ku ntebe bwe yatoola ekitabo ebiramu ebina n'abakadde 24 ne bavunnama mu maaso g'omwana gw'endiga buli muntu ng'alina ennanga n'ebibya ebya zaabu ebijjudde obubaane kwe kusaba kw'abatukuvu wulira Mukama bw'amala okukwata bwe balabanga Yesu akikutte bo ne bavunnamirawo kubanga Yesu bw'akwata awo sitaani we yakwata sitaani yeekaabira munnange Mukama bw'akwata kwekyo ekibadde kyakwata Mukama bw'akwata bivunnama balina kuvunnama ne bagamba kati oyo kaakutte tugenda kuwangula oyo kaakutte
obitawo wano ensinga ebadde ezitoye ebintu nga bikalubye pulaani nga zimpeddeko nga ne pulaani bye ogijjeyo nga nayo tekoze waliwo pulaani endala bannange Yesu alina pulaani endala wulira bayibuli egamba nti bwamala okwata ekitabo kino abalamu abakadde 24 ne bavunnama ne basiiza n'ebiramu ebina nabyo ne bisiiza Mukama n'akwata ekitabo kino bana bavunnama baalina ebibya nga mulimu mu byo essaala z'abatukuvu essaala y'omukwano gwa Mukama mu maaso ga Mukama kaloosa keereere kyova olaba ojja okusaba jangu ng'otukudde naaba musaayi gwa Yesu yita omwoyo wa Katonda ajjewo ekko lyonna mu mutima gwo ajjewo ennaku asimbe mu ggwe obutuukirivu otandike okusaba essaala ng'ewulirwa bayibuli esomesa mu Yokaana essula 9 olunyiriri lwa 31 nti tumanyi nga Mukama taddamu ssaala z'abakozi ba bibi kyova olaba ojja okusaba sooka onaabe mu maaso ga Mukama sooka weenaaze tukula bayibuli esomesa mu Yeremiya 14:4 nti Yerusaalemi sooka ojjewo obutali butuukirivu mu mutima gwo olyoke olokoke kasita omala okutukula mu maaso ga Mukama bw'oyimusa emikono gy'okusaba essaala yo ebeera nga ke kaloosa kennyini Mukama alaba essaala yo nga kaloosa kennyini kawoowo nga bw'olaba edda bwe baasaddaakanga ne basala endiga ne baziteeka ku byoto ne muvaamu evvumbe ne ligenda eri Katonda naawe bw'otandika okusaba ng'otukudde mu mutima gwo essaala yo Mukama agiraba ng'akaloosa era ogenda kulaba Katonda ng'ayanukula ogenda kulaba Mukama ng'aggulawo enzigi ezibadde zaggalwa Mukama agenda kuyuza eggulu ake okukwata ku bulamu bwo bayibuli egamba nti yasinziira mu ggulu n'ampeereza omukono n'anzija mu mazzi amangi Zabuli eyaana esomesa ng'egamba nti naliyinirira Mukama n'okugumiikiriza n'ampulira okukaaba kwange n'anzija mu bitositosi n'anteeka ku lwazi n'ateeka oluyimba olujja mu kamwa kange banaalaba ebyo ne batya ebirowoozo Mukama gyendi nga bingi bwe naabirowoozaako sisobola kubimalayo kubanga bingi mukwano gwange okimanyi ekyo Mukama nti akulowooza nti akulina mu pulaani nti alina enteekateeka ku bulamu bwo Mukama alina pulaani waalina wagenda okuyisa otegedde nti Mukama agenda nakufukako amafuta okimanyi nti Mukama alina pulaani etagenda kugwa etagenda kudiba etagenda kubeera irrelevanti alina pulaani egenda okusigala nga eyimiridde ne mu kiseera covid ng'amaze okubeerawo ne mu kiseera covid nga waali mu season newatali season omanyi nti Mukama alina pulaani gy'agenda okukola omanyi nti alina kyategese okukolera gwe mukazi gwe gwe musajja gwe okimanyi nti Mukama ategese okuyamba wadde oli ku kyeyo obadde oli Dubai obadde oli mu Qatar oli mu Oman babadde bagamba nti omusala gwe bagenda kusala bwe biseera bintu byamaze okuppa omanyi nti Mukama alina kyagenda okukola ekigenda okugattawo gaapu eyo gwabadde tamanyi ogenda kubeerawo otya ne kapito wabulidde omanyi nti Mukama ataggwebwako kapito omanyi nti etterekero ly'eggulu terikamisa omanyi nti mu ggulu covid tatuuka omanyi nti mu ggulu obwavu tebutuuka gwe omanyi nti mu ggulu teri babbi teri nnyende gyezisimira Mukama ye Katonda ayogedde wano n'agamba atya tokaaba essaala yo mu maaso ga Mukama eringa akaloosa eringa akabaana akawunya obulungi mu maaso ga Katonda bw'ati agenda kukwanukula wulira egamba ekya wano nnyongedde okusoma onyera 6 negamba nti olunyiriri ngeze ku lwa 7 najja n'akitoola mu mukono gwa ddyo ogw'oyo atudde ku ntebe bwe yatoola ekitabo ebiramu ebina n'abakadde 24 ne bavunnama mu maaso g'omwana biga buli muntu ng'alina ennanga n'ebirya ebya zaabu ebijjuddwe obubaane kwe kusaba kw'abatukuvu ne bayimba oluyimba olujja Mai nawe Mukama akunyimbiseeyo mukyala musumba Mukama atuyimbyeyo ku luyimba want to sing a new song tuyimbeyo ku luyimba olupya nga tugamba nange Mukama akijjewo Mukama akikutudde kino ekibadde kyekulumbala ekibadde kyerippa ekibadde kyavumba omusanvu omunene mu kkubo lyaffe Mukama akyanudde Mukama akirumbye bayibuli esomesa mu Yobu 9:5 nti ajjulula ensozi ne zitamanya bazivuunisa obusungu bwe ne bayimba oluyimba olujja Gone is the song of COVID-19. Gone is the song of not gathering for prayer. Gone is the song of prayerlessness.
Gone are the days ng'ekigambo tekikyatunyumira. Gone are the days nga n'omusinza Bayibuli omanyi weesomesa mukyala musumba era weesomesa eri mu Zabbuli 137 mbu bwe twali mu busibe esooka kwate ekigalaawo tusome mu Zabbuli 137 olira mukwano gwange olira Bayibuli begamba 137 mwezi Zabbuli 137 Psalm 137. I'm reading from Psalm 137 Zabbuli 137 owange obadde kinga twejjayo Zabbuli ezeyino erabika etumbudde 137 egamba etya egamba bweti tukumpi n'emigga gy'e Babuloni oba gwe migga gy'ewa oba egya Uganda oba mugaki oba kizibu kikubadde kumpi n'emigga gy'e Babuloni twatuulaawo wansi weewaawo ne tukaaba amaziga wulira ne tukaaba amaziga lwaki bwe twajjukira Sayuuni n'ojjukira obulamu walimu obusanyusa abamu nga tonnalokoka ng'olya nga mulina ssente naye bw'oloka omulabe n'akuba ssente n'azijjawo zonna kati bano bonna bo baali ku migga gy'e Babuloni ne batuula wansi ne bakaaba amaziga basajja battu ne bakaaba bino tebiyamba ebyokukaaba ne tukaaba amaziga mu kumiti egyali wakati mu kyo ne tuwanikako ennanga zaffe nga tebakyasobola kuyimba gitanga baaziwanika. Mukwano gwange nkusabira Mukama agenda kukikola gye wawanika gita gye wawanika okusinza ogenda kuwanulayo ng'ozina amazina agataliiko ngoma amazina amateera bagayita ogenda kuzina ku mazina ng'osabye Katonda. Bayibuli egamba nti bano oba ennaku yabasiba ne bawanika ennanga zaabwe. Mwana wa Mukama towanikanga ennanga yo mu kiseera eky'ennaku. Bayibuli esomesa mu Bigabatume essula 16 mpaka ku Lwasatu mu olumu nti ne bakwata Pawulo ne Siira ne babakuba emiggo ne babasiba ne bateeka ebigere byabwe mu nvuba naye mu kiro mutumbi kitegeeza mu kaseera ng'ensi ebizze nga tewakyali ssuubi lyonna ne batandika okusinza. They began to worship the Lord. They began to worship. Ne basinza mu nnimi mambrosera sitarasikaya ne basinza Mukama ne bagulumisa eggulu ne bagamba Mukama osinga ekkomera. My, you are better than this darkness. Even in this darkness we can still see the light. Even in this danger mambrosikata we can still see the power. The hand of God is still above the hand of the enemy. Even in this time of suffering we can still see the glory of God shining. Even in this danger mumamvu zinezekomera tukyasobola okusinza. Mukwano gwa Mukama towanikanga ennanga yo gisikeeyo yimbe gisikeeyo sinze sinza Mukama even in trouble. Sinza Mukama. Bayibuli esomesa ku bwakabaka bwa Katonda mu Balume essula 14 onyine 17 eyogera etya egamba nti obwakabaka bwa Katonda si kulya n'okunywa. Kitegeeza ki ekyo? Si bwe bulamu buno bwe tulaba mmere kucakala kudigida agenda nnyo ku soda sikayo kantu nedda. Mukwano gwange obwakabaka bwa Katonda essanyu n'emirembe n'obutuukirivu mu mwoyo omutukuvu kye bayita obwakabaka bwa Katonda. That is the kingdom of God. Tuwanike ennanga yo. Zabbuli 137 tugamba etya nti ku miti egyali wakati mu kyo ne tuwanikako ennanga zaffe. Nyongedde okusoma ne tuwanikako ennanga zaffe kubanga abaatutwala mu busibe baatulagirira eyo okuyimba. Abaatunyaga n'abaatunyaga baatulagira okuseka. Ne bagamba batya nti mutuyimbireko ku nnyimba za Sayuuni tunaayimbanga tutya oluyimba lwa Mukama mu nsi eteri yaffe. Basajja battunga bawulira namugamba tebakyalina ne bagamba tuyimbe tutya ng'omulabe tuwamba yatusiba misimu gyatukwata eddogo lyatukwata obusibe bwatukwata tunayimba tutya. Nze nno nkuweerera amagezi mu kuyimba Mukama agenda kwalya ekkomera eryo. In that worship God is going to descend. Bayibuli esomesa nti Mukama akka mu matendo g'abatukuvu be Mukama mu matendo g'abatukuvu be he comes down. Mukama n'akolera ekisa mu matendo g'abatukuvu be Mukama akola atya akka yiga okutendereza Mukama mu kizikiza nga tolabawo kusuubi lyonna nga tolabawo mukisa gwonna. Yiga okutendereza yiga okuyimusa eddoboozi erisinza Mukama
mukama mu linnya Yesu yiga okumugulumiza yiga okwogera ku bunene bwe yiga okwogera ku bukulu bwe yiga okwogera ku kisa kye mukama omugambe taata ne mu mbeera eno mukama bw'oli. Even in this trouble, God, I can still see you. You are not hidden from me. Mukama tuweekwese ndaba omukono gwo ndaba pulaani nnene ery'obulamu bwo ndaba kitange gwe atalemererwa nga ne wano ogenda kweyoleka ogenda kwanjala ekisa kyo mu maaso gange bagenda kukiraba. Bayibuli egamba nti tunaayimba tutya oluyimba mu nsi eteri yaffe. Bwe nakwerabiranga gwe Yerusaalemi omukono gwange ogwa ddyo gwerabirenga amagezi gaagwo olulimi lwange lwegattenga n'ekibuno kyange bwe sinkujjukirenga bwe saagalenga Yerusaalemi okusinga essanyu lyange ekkulu. Ojjukire ayi Mukama ku baana ba Adamu. Wulira, Mukama tagenda kwerabira bannange gwe mwana gwe Mukama tagenda kulekayo ku mawanga. No, tagenda kukwerabira. Bayibuli esomesa mu kyalo basubabikula mu kitabo ky'ayita Isaaya nga tukyagenda maaso Isaiah chapter here tofayo tutuse 48. Wulira, 48 Isaiah 41:8 ndi mu kusoma egambye etya, naye gwe Isirayiri omuddu wange Yakobo bwe nalonda ezzadde lya Ibulayimu mukwano gwange bwe nakwata okuva ku nkomerero ez'ensi ne nkuyita okukujja mu nsonda zaayo ne nkugamba nti gwe muddu wange nakulonda so sikusuulanga. Totya kubanga nze ndi wamu naawe, tokeŋŋentererwa kubanga ki nze Katonda wo. Bannange kisanyusa okubanga Katonda w'eggulu ye Katonda wo, kubanga ekimuyisa Katonda atondawo n'ebitaliiwo, akola okuva ewatali. Bonna oyinza okuba weesiimye kapito wasigazayo emitwalo 2 naye waliwo baagenda okukolera nga tebalina yadde 0 nga ne 0 tebagirina. Kyentegeeza ki? Nga baba banja. Nga ngenda okwasa omukyalo ono bambuuza amanyi abeera mu miitingi oyo balina akajanjaabo. Bambuuza ekibuuzo nga baagala okwenemesa. Bambuuza olinawo ssente mmeka? Bannange abasoma tufuna nalinawo nalinawo emitwalo 4 naye nga ziri mu bbanja. Mu ngeri endala baali bamanja emitwalo 4. Mukama ayingira mu bintu ne tukola ebintu ne biggwa. Mukama n'akola embaga ey'amaanyi ey'ekitiibwa nga twatandika okikola nga nnyina ebbanja lya mitwalo 4. Mukwano gwange Katonda we Katonda. Kitegeeza kyekyo, he is Yahweh. Yahweh kitegeeza Katonda akola byonna, omuyinza w'ebintu byonna. Nti nga tomuwadde tomuwadde kadongo asobola okukuwamu amatoffaali, nga tomuwadde kadongo kakube asobola okuteerawo bulooka nga yazikubye zaawedde. Bano ba Peetero bwe baali bamaze Peetero ng'agudde bazzeeyo mu kuvuba ebyennyanja nga tebakwasiza. Yesu n'ayabula n'abawa ekyennyanja ekyokye. Omanya kyokyeza aba naffe tetumanyi. Mukwano gwange ye Katonda akola okuva watali. Ono agamba ati nze Mukama Katonda wo, agamba ati naakuwanga amaanyi, weewaawo naakuyambanga, weewaawo naakuwaniriranga n'omukono ogwa ddyo ogw'obutuukirivu bwange. Laba abo bonna abakusunguwalidde balikwatibwa ensonyi, baliswazibwa. Ababawakana naawe balibanga si kintu era balibula. Olibanoonya so tolibalaba. Abakuziyiza era abalwana naawe balibanga si kintu era ng'ekirerya. Kubanga nze Mukama Katonda wo naakwatanga omukono gwo ogwa ddyo nga nkugamba nti totya, nze naakuyambanga. Totya gwe Olusiriŋŋanyi Yakobo, naawe nammwe abasajja ba Isirayiri, nze naakuyambanga bw'ayogera Mukama. Era omutukuvu wa Isirayiri ye mununuzi wo. Laba ndikufuula ekintu ekiwuula, ekijja eky'obwogi ekirina amannyo. Gwe oliwuula ensozi n'oziseera ddala n'ofuula obusozi okuba ebisusunku. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, ye Mukama ayogera naawe, ye Mukama ayogera n'agamba atya nti mukwano gwange toggwaamu ssuubi. Bw'atyo ayogedde mu kigambo kye. Kati we tudde wano twatandiikidde mu kubikkulirwa essuula ey'okutaano. Ndi mu lunyiriri kati olw'omwenda
ne bayimba oluyimba olujja nga boogera nti osaanidde okutonda ekitabo n'okubembula obubonero bwakyo kubanga wattibwa n'ogulira Katonda n'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'abantu n'eggwanga n'obafuula eri Katonda waffe obwakabaka era baakabona era bafuga ku nsi. Wulira mukwano gwange, Mukama yatuggulayo bannange, yatuggula n'omusaayi gwa muwendo. Bayibuli esomesa mu Petero ekisooka 1 Peter 1:18 essula esokonyero 18 nti tetwagulibwa na bintu bino ebitagasa, twagulibwa n'omusaayi ogw'omuwendo, precious blood, omusaayi ogw'omuwendo. Mukama n'atugulayo mu magombe, n'atugulayo mu lubaale, n'atugulayo mu misangwa, n'atugulayo mu nsibuka z'emizimu. Gye wasibuka eyo simanya kibulala, manya ludda wa, manya ekikatofu, manya wasibuka ludda wa, wasibuka simanya miti ebiri, wasibuka ludda wa, gye wasibuka yonna eyo gye wadde bakwatira. Mukama yakuvuwayo n'omusaayi gwe n'akugyayo. Kyava nsomesa mu Yeremiya 16:16 nti ndituma abavubi bali bajjayo ku busozi ne ku nsozi, abayizi bali bajjayo ku busozi ne ku nsozi, ndibatumira abavubi bali bajja mu bunnya. Mukama atugulayo n'omusaayi gwe, atujjayo mu bunnya, atujjayo mu manvu ez'emizimu, mu manvu ez'emisamba. Ate bw'amala okutujjayo tatukomyawo, atunaaza n'atutukuza. Bw'amala otutukuza n'atuwa omwoyo we n'ateeka embala ye muffe. Bw'amala takomaawo, n'alyoka atufuula baakabona nga ffe tuwadereza ensi, nga ffe tukaabirira Mukama ku lw'abantu, olw'ebika, olwa famire, nga ffe tusinda mu maaso ga Mukama n'alokola abasamize, n'alokola abalogo, n'alokola abatamiivu, n'alokola abenzi, n'alokola ababbi, n'alokola abasamize, nga ffe tugwa mu maaso ga Mukama ne tukooboola, ne tusinza, ne tugamba Mukama saasira, Mukama tukuza, ne twega Mukama. Bayibuli besomesa mu Yokaana 17:19 Yesu ne yeetukuza ku lw'abayigirizwa n'agamba nti Mukama neetukuza ku lw'abano, neetukuza ku lwabwe. Naffe tuli baakabona, tuyimirirawo ne twetukuza ku lw'ebika, ku lwa famire, ku lw'eggwanga, ku lw'ebyalo, ku lw'abakirisitaayo, ne twetukuza ne tugamba Mukama obasaasire. Mukama tokuba, saasira Uganda, wadde bakutadde ebbali mbu basooke balwane olutalo lwabwe, wadde Uganda egamba nti ekkanisa egitaddeko ebbali eryoke emala okulwana. Mukama saasira, tokuba, tosaanyawo. Tuli baakabona. Mukama bw'amala okukugula n'omusaayi gwe akuggyamu ekibi kyonna, bw'amala okugyamu ekibi n'akusibamu Omwoyo Omutukuvu ono, Omwoyo Omutukuvu n'atandika okufaananya Katonda, n'akukya byonna byakyawa Mukama, n'akwagaza byonna Katonda by'ayagala. By'ayagala bye biriwa? Bw'osoma mu kitabo kino mu kitabo ky'Abagalatiya tulaba Katonda by'ayagala. Ekisookera ddala ng'okyagenda mu Bagalatiya, sooka osoma wano mu Timoseewo esooka essula 2 onyirira nvudde ku lwokusatu. Timoseewo esooka essula 2 nvudde ku lwokusatu nga nzikira wansi egamba etya nti ekyo kye kirungi. Timoseewo esooka essula 2 1 Timothy chapter 2:2 ku lwakabaka nvudde ku nyulusooka kale okusooka byonna mbabuulirira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutabagananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna. Okawulidde mukwano gwange, bikolebwenga ku lw'abantu bonna, ku lw'akabaka, ku lw'abaakabaka n'abakulu bonna, mu kifo ky'okukudaalira abakulembeze n'obayombesa. Kati akaseera kabasabira abamu emizimu gibakwata, lubaana bakwata mbeera abafuire emmindi, abasamize nga baawonga eggwanga mu mizimu, nga baliwonga eri abalogo, nga baliwonga eri abisambwa, eri emizimu, nga baateeka omukulembeze oba abakulembeze mu katego, ne babuuka ente z'okusaddaakira emizimu, ne babuuka endiga, ne babuuka embuzi eziweddwa eri lubaale, n'emizimu ne gibatuula ku mitwe. Kati mmwe nga mudda ku mukulembeze, mudda ku bakulembeze baani obandi wa LC oba chairman ki oba RDC ne munenya mukwano gwange nga bo baayambalwadde ebintu. Bayibuli kyevudde egamba mubasabirenga abakulembeze. Temuteewoza Mukama olw'ekyoto ekyokusaba. Mwe tukaabira Mukama ne tusinda mu maaso ge, ne tufuka emitima gyaffe mu maaso ga Mukama, ne tukowoola eggulu. Mukama nakka ne tukyusa abakulembeze, ne tukyusa abakulembeze bakyukira mu ssaala. Tebakyukira mu kwekalakasa na kuba busepiki. Nedda. Tebakyukira mu mayembe ga ndiga gafuwa n'ebirala. No. Abakulembeze bakyukira mu ssaala.
Mukama yaleeta Bayibuli esomesera mu Zabuli ya 75 nyiro mukaaga. Tusomere mu kyala Musumba. Zabuli 75 nyiro mukaaga. Nsanvu mutaano katale tubulire egambo etya. Zabuli Mukama yayimusa. Yajjawo ono nateekawo ono. Mukama yasitula. Yajja mu nnaku n'ateekawo omukisa. Yajja mu kukaaba n'ateekawo emirembe. Soko tusomere nsanvu mutaano mukaaga. Kubanga okugulumizibwa tekuva buvanjuba newankubadde okugwa obugwanjuba newankubadde obukiikaddyo, naye Katonda ye mulamuzi atoowaza ono n'oli amugulumiza. Manya oluwulidde mukwano, ye Katonda bw'atyo bw'akola, ono ayinza omutoowaza ate ono n'amukola atya n'amugulumiza. Mukama yakugjawo gweobadde asisitanti gwe, Mukama akujja kuba asisitanti akufuule fuulu manager mu linnya erya Yesu. Mukama yasitula, yajjawo abantu n'ateekawo abalala. Bayibuli esomesa nti Falaawo n'agamba atya, n'agamba bannange mbono omusajja Yusufu mugezi nnyo, tetuyinza kumufiirwa, gw'abadde prime minister sooka weesige. N'ekifo kya Yusufu ne bateekawo entebe ya Yusufu. Mukama yasitula. Bayibuli kyeva mwagalako Kaana yali amuwaana mu luyimba n'agamba nti Mukama ajja abaavu mu lubongo n'abatuuza n'abalangira. Mukama okuyita mu Dawudi yabuuza wakyaliwo asigaddeyo olwalana Saani mukolere ebyekisa. Ziba n'agamba nti waliyo Mefibosesi, oyo omwana yalemala ebigere, ali mu ghetto, ali mu nzigota, ne bamugjayo. Bayibuli egamba Dawudi n'agamba mugende mumukime mumuleete, ebyalo ebya kitaawe byonna byonna ne bimuddizibwa. Ye Mukama Katonda omwesigwa mukwano gwange. Bayibuli egamba etya okwegayiriranga kukolerwe ku lw'abantu bonna, ku lw'abakabaka n'abakulu bonna, tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegendereza. Ekyo kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda. Kiki ky'ayagala? Ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Owulidde ekisooka, Mukama ayagala abantu bonna okulokoka. Zabuli 116 olunyira 12 kyeruva lugamba lutya, Mukama naakukolera ki olw'ebirungi bye byonna erinze? Kiki kye naakukolera? Egamba etya, nditoola akakompa ak'obulokozi. Ekyo Mukama kyayagala. Mukama ayagala obenga omuwa omutima gw'omukwano gwange, obenga okkiriza akusumulula, akukyuse, akutaase. 116:12 kiki kye ndisasula Mukama olw'ebirungi bye byonna erinze? Nditoola akakompa ak'obulokozi era ndikaabirira erinnya lya Mukama. Ndisasula obweyamo bwange eri Mukama weewaawo mu maaso g'abantu be bonna. Mukama kyasinga okwagala gwe ng'olokose. Tayesinga kusanyuka olw'okuba olina emmotoka, olw'okuba olina ennyumba, olw'okuba owasiza omukyala. Mukama kyasinga okwagala gwe ng'olokose, kubanga awo aba amanyi nti ne bw'onaava mu nsi muno togenda musala, ogenda mu ggulu. Mukwano gwange andaba, mpuliriza gy'oli yonna, walokoka oba tolokokanga. Oba olinze bayimba oluyimba amaze omulimu gwe alwanya olutalo lwe. Mwesemanya omwana we yebase nga yafuuka nnyo omwana. Mukwano gwange tolinda kufa, lokoka nga bukyali. Kkiriza omulokozi omuwa omutima gw'akulokole, akujja mu geyeena, akujja mu kuzikirira, akuyingiza mulamu bukola butya obutaggwawo. Bagalatiya 5:22 bino bye bintu Katonda byasinga okwagala. Wulira Bayibuli bw'esomesa. Bagalatiya 5:22 ntuuse egambye bweti, egambye nti naye ebibala by'omwoyo kwe kwagala okusanyuka. Mukama bino byayagala okulaba nga mu ggwe bimeze nga bikuze, okusanyuka, emirembe, okugumiikiriza, ng'olina ekisa, obulungi, ng'okkiriza Mukama ne mu ssuubi abatasuubirikika. Nga Bayibuli bweyogera ku Ibulayimu mu Balumi 4:17, yakkiriza mu ssuubi abatasuubirikika wadde nga mukyala yali amaze okukaddiwa, ng'olubuto lwe lukaze. Ekirala, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biringa ebyo tewali mateeka. N'abo aba Kristo Yesu baakomerera omubiri wamu n'okukwatibwa n'okwegomba kwagwo. Mu ngeri endala, ng'omubiri wagukomerera nga tegukyakufuga, nga tegukyayogera n'owulira, ng'omubiri gwe tegukyakusindiikiriza n'okkiriza.
nga wagufuga nga wagussaako akazito. Bakolise ekisooka 9:27 Bayibuli egamba eti omubiri gwange ngubonereza guleme kuntwala mu geyeena nga mmaze okubuulira abangi nze nneme kusubwa ggulu ngubonereza sirwana nga akuba ebbanga naye omubiri guno ngukola ki ngubonereza. Bakolise ekisooka 9:27 ngubonereza guleme okuntwala mu kuzikirira. Oba tusome kisome bibula tusome busome Abakolinso ekisooka 1 Corinthians chapters 9 verses 27 Abakolinso ekisooka 9:7 bweti bweyogedde 9:27 kanve ku 2:5 era buli muntu awakana yeegendereza mu byonna kale bo bakola bwe batyo balyoke baweebwe engule eryonooneka naye ffe tayonooneka. Nze kyenva nziruka bwe nti singa atamanyi nwana bwe nti singa akuba ebbanga naye neebonereza omubiri gwange era ngufuga mpasi nga mmaze okubuulira abalala nze nzekka nneme okubeera atasiimibwa. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Omubiri guno agukola ki? Agubonereza. Yiga okubonereza ku mubiri gwo. Ekintu bw'okimma kyekyetaaga kikaddiwa. Omubiri gwange okusabya walagi toguwa. Bwe gukusaba sigala toguwa. Gy'onaakoma obutaguwa bugenda kuggwa amaanyi agasaba agakusaba ekintu ekyekibi. Bwe gukusaba okwenda gugaane gugambe nedda tojja kubyendayo. Speak to your body. Yogera n'emmeeme ezo. Speak to your souls. Yogera n'emmeeme ezo gigambe ŋŋaanye. Sijja munyigira, sijja mwesasuza, sijja kumubba, sijja kukikola ŋŋaanye. Wali obadde kaawo omubiri gwe ne gwewaggula ng'oli awo tobimanyi. Omubiri gwe ne gwejja waggulu mu nsawo ne gusumula ecupa ya bbiya nga togugambye n'oleeka nga yagumaze gisumulula. Tekisoboka. Gwe commanding center y'omubiri gwe erimu gwe munda gw'okomandinga. Singa ogaana okusumulula zipu eyo tesobola kwesumulula. Ne baba magic yenkanawa zipu bw'ogaana ogisuma tejja kwesumulula. Bw'ogaana okunywa omwenge tegujja kwereta kukweyiwe mu kamwa. Bw'ogaana n'ogamba sijja ŋŋaanye sijja kwenda ŋŋaanye sijja kubba ŋŋaanye sijja kusamira ng'ekiga kikuŋŋaanya okusamira balime ku malaalo g'abajjajjaabwe n'ogamba nze sijja galima sigenda kukikola sigenda kulya mpogolo ezo ezannabuzaana enkoto emmere egibasaako empogola n'ogamba sijja kirya nga Danyeri. Bayibuli esomesa nti mu Danyeri essuula 10 Danyeri n'agaana okweyonoonesa n'asalawo. The Bible says in English he determined not to defile himself. He determined yakisalawo yamalirira. Naawe malirira okuva ku mwenge ogwo, malirira okuva ku bwenzi, malirira okuva ku busamize, malirira okuva ku nnaku ne taaba oyo malirira. He determined not to defile himself. Danyeri n'amalirira. Naawe malirira bw'omubiri guno ogulemese gukomerere ku musaalaba. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Agambe ate wano nti bwe tuba abalamu ku bw'omwoyo era tutambulenga ku bw'omwoyo tuleme okwenyumiririzanga obwereere nga twesunguwaza ffekka na ffekka nga tukwatibwa obujja ffekka na ffekka. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Yiga okubonereza omubiri gwo. Yiga obutagukkiriza kufuga. Don't give in to your flesh. No, do not give in. Teweewaayo eri ekibi. Bayibuli esomesa eta mu Baluumi ekibi tekibeerenga mukama wammwe nate. Sin shall no longer have dominion over us. Baluumi ezo ennyiri ezimu zisaana kusoma bw'oluleka obulesaawo abantu tebaluwulira. Kansome lusome bikkula nange. Baluumi essuula 16 Romans 16. Ngenza ku 6 egambye etya
Okay. Kanve ku lunyiriri olw'omukaaga nzikirire kanve kale ku lw'ekumi n'ettaano olw'ekumi n'omukaaga mulamusagane n'okunywegera okutukuvu ekkanisa zonna eza Kristo zibalamusizza era mbeegayiridde abooluganda mutunuulirenga abo abaleeta okwawukanya n'ebyokwesittaza ebitali bya kuyigiriza kwe mwayiga mubagukenga mubakubenga amabega bo abo kubanga abalinga abo si baddu ba Mukama waffe Kristo naye babuto ba mbuto zaabwe bokka era n'ebigambo ebirungi n'ebyokunyumya obulungi bali balimbalimba emitima gyabo abatalina kabi kubanga okuwulira kwammwe kwabona mu bonna kyenvudde mbasanyukira mmwe naye njagala mmwe okubeeranga abagezi mu bulungi era abasirusiru mu bubi manye okawulidde ako okubeera abagezi mu bulungi ate abasirusiru mu bubi. Mukama atukkiriza okuyitibwa wafala olwakuyita fala eyo wali fala wayononeka oli fala Mukama akukkiriza agambe mu kibi beera fala beera omusirusiru mu kibi naye mu by'amagezi mu by'obutuukirivu beera mugezi agambe atya era Katonda ow'emirembe alibetenta Setaani wansi w'ebigere byammwe mangu kikubira akalulu ali eyo Setaani wakubetentebwa wansi w'ebigere byaffe ekibi Setaani n'ekibi kye bakubetentebwa ekibi tekigenda kutufuga tekigenda kubeera Mukama waffe nate no sin shall have no dominion over us anymore. Mu kitabo ky'Abalumi era essula y'omukaaga ngenze ku lunyiriri olunyiriri 17 kanve kali ku 16 temumanyi nga gwe mwewa okuba abaddu b'okuwulira muli baddu b'oyo bwe muwulira oba ab'ekibi okuleeta okufa oba ab'okuwulira okuleeta obutuukirivu naye Katonda yeebale kubanga mwabanga baddu ba kibi naye mwawulira mu mutima engeri eyo ey'okuyigirizibwa gye mwaweebwa kale bwe mwaweebwa eddembe okuva mu kibi ne mufuuka abaddu b'obutuukirivu haleluya njogera mu buntu olw'obunafu bw'omubiri gwammwe kubanga nga bwe mwawangayo ebitundu byammwe okuba abaddu eri obugwagwa n'eri obujeemu obujeemanga bwe mutyo kaakano muwengayo ebitundu byammwe okubanga abaddu eri obutuukirivu okutukuzibwa kubanga bwe mwabanga abaddu b'ekibi mwabanga baddembe ly'obutuukirivu kale bibala kibe mwalina mu biro biri bye bigambo ebibakwasa ensonyi kaakano kubanga enkomerero lyabyo kufa naye kaakano bwe mwaweebwa eddembe okuva mu kibi ne mufuuka abaddu ba Katonda mulina ebibala byammwe olw'okutukuzibwa n'enkomerero obulamu obutaggwaawo kubanga empeera y'ekibi kwe kufa naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutaggwaawo mu Kristo Yesu. Haleluya haleluya. Olunyiriri 14 kandi usome nalwo Mukaaga 14 egambye etya kubanga ekibi tekiibenga mukama wammwe kubanga amateeka si ge gabafuga wabula ekisa. Sin shall not be our master anymore. Sin shall not have any dominion over us anymore. Ekibi tekitufugenga mwana wa Mukama ekibi tekigenda kufuga kiwangule kyesimatuleko. Bayibuli esomesa mu Baluumi 13:12 ekiro kiyise twambule ebyambalo eby'ekisikiza twambale ebyokulwanyisa eby'omusana. This is the time to be
get lost in this, the armor of light. Mubye kubanisa bino byaki ebyomusana. Njagala nga twagala okugenda mu kumaliriza. Bikula nange mu kitabo kye bayita Bikula Batume essula 10 onyirasa 8 tugenda okulaba ku mafuta. Lwaki Yesu yayinza okubembula obubonero? Lwaki yayinza okukola ebirema abalala? Lwaki yasomesa mu maanyi ne mafuta n'akyusa bangi? Bayibuli emogerako mu Matayo 4:23 nti bwe yatambula n'atambula wonna. Matayo 4:23, Matthew 4:23. Twagala okulaba wali bikulawo naye tusookeko wano Matayo 4:23, Matthew 4:23. Egambe bw'eti Bayibuli bw'ensoma egambe nti Yesu n'abuna Galilaaya yonna ng'abayigiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe era ng'abuulira enjiri ey'obwakabaka era ng'awonya endwadde zonna n'obunafu bwonna mu bantu n'obunafu bwa butwala. Endwadde zonna tebagambye nti okuggyako COVID, tebagambye nti okuggyako kansa, tebagambye nti okuggyako siriimu, tebagambye nti okuggyako kolera, okuggyako lubyamiro, okuggyako ensigo, okuggyako ekibumba, tebagambye nti okuggyako asima, ng'awonya endwadde zonna. Mukubira akalulu ali eyo ng'awonya endwadde zonna n'obunafu bwonna. Lwaki? Wulira, ng'awonya endwadde zonna n'obunafu bwonna mu bantu. Ebigambo bye ne bibuna obusuuli bwonna, ne bamuleetera bonna abaali balwadde, abaali bakwatiddwa endwadde ezitali zimu, n'ebibonyoobonyo, n'ab'emizimu, n'ab'ensimbu, n'abaali bakozimbye, n'abawonya. Ebibiina bingi nga bava e Galilaaya ne Dekapooli ne Yerusaalemi ne Buyudaaya n'emitala wa Yorodaani ne bayita naye. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Yesu lwaki bw'ati bw'ali? Bikula Batume essula 10 onyirasa 8. 10:8. Acts of the Apostles chapter 10 verses 8. Bikula Batume essula 10 onyirasa 8. Ntandise okusomamu here egambye bw'eti. Egambye nti Yesu Omunazaalesi. Ekigambo Munazaalesi bakireese wano okulaga nga balaga nti ku nsi kuno yaliko nga naawe bw'oli ku nsi. Omanyi bugende mugamba bannange ensi ekalubye, olimba bulaza sisita olimba. Yesu yagiriko naye yagiriko ensi tennakaluba. Simwe mwogera when the going gets tough, mukyala musuba malayo, when the going gets tough, the tough ones keep on going. Ebintu ebikaluba abakalubu basigala bagenda. Ensi wekaluba naawe kaluba. Bino bagamba new levels, higher levels. Naffe tugamba kya new levels, higher levels of anointing. Hallelujah. Mukama bw'akussa ku level n'amafuta ag'okukussa sitainingira ku level eyo agakuwa. Mukama bw'akubeeza bw'obanga oli singo, amafuta g'oba singo agakuwa. N'oba singo nga togudde, nga tosobodde zikuyo. Mukama bw'akuyingiza olufumbo nga bwe yeyingiza ne mukyalo ono, ne tuba nga tuyingidde ekintu, amafuta agatukuumirayo mukyala musuba tetwagafuna. We have this anointing. We flourish in this anointing. Babuuza mukikola mutya? By the way, we tell them, you know what? God gives the anointing for every act He has called us to do. Atuwa amafuta. Bana bagamba nze naliko omukristaayo. I was once a Christian. Nali nalokokako nabivaamu tebifuna. Olimba ekiraga nti tolokokangako kwe kuba nti wabivaamu. Toyinza kumanya Katonda ono, toyinza kulega Katonda n'owanda ebbali. Ezeekeri agamba atya, nendaba omuzingo naŋŋamba nti gulye, bwe nagulya ne guba muwoomu mu kamwa kange ng'ebisenge by'omubisi gw'enjuki.
teri alega Katonda n'amusuula. No one tests the Lord and spits away. The evidence that shows that you've never been a Christian is you having left Christianity. Toyinza kutegeera bukristaayi, toyinza kutegeera bulokozi n'obuvaamu bakulimba. Obulokozi toyinza kufuluma kubanga tewali kisinga bulokozi kunyuma. The very evidence, the very proof that you've never been a Christian is you having left Christianity. You cannot understand Christianity and salvation and then you run out. You cannot. That is the very symbol, the very proof that you've never been one. Yes, you were a Christian, but were you born again? Eh? Were you born again? Had you changed? Had you changed to be new in Christ, as the Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 17? Had you become new? Living alone, you becoming new. Had you been delivered? Had you been delivered? Wasumurwa, wavako emizimu, wasumurwa, taking a step wana emizimu jechika. Wavaye ngogamba. Ebyobulokole biyitami, mulimu obwavu, walwana olutalo, wasiiba, wagenda mu maaso ga Mukama okwekutulako emizimu n'eddogo, weekutulako olubaale w'ekika. Oba wakanyagamba, nze mbivuddemu. Nze mbivuddemu, sikyasobola kubibeeramu. Obulokozi buntamye, tuli nga twefunira ssente zaffe, nga tukuba enjawulo yaffe, nga tuli bagagga, wabivaamu nga tomaze kutuuka ku levo ya kusumululwa. Tewakyuka. Wasigala okyalina minzaani epima sukaali naye nga koota esigaddeyo. Wasigala okyalina minzaani epima kiro y'ennyama naye ng'opimye haafu koota, nga koota ogyesigalizza. N'omala ogamba otya ebya Mukama tebifuna, nalokoka ne mbivaamu. Olimba, tewabitegeera, tewabimanya, tewabibikkulirwa. Teri alega ku Mukama n'awanda bbali. No, buli alega ku Yesu asigala anywa. Hallelujah. Every witness of the Lord will continue sipping. Molinnyira Yesu. Slapping. Mbadde nkalaba ennaku zino muzeeyi yali ayomba luli ng'agamba bannange, lwaki muwulira buli nga mpuuta ka kyayi kange kabakolako ki? Buli alega ku Yesu asigala asirapinga, asigala awuuta. Wulira eddekende. Buli alega ku Mukama waffe asigala anywa. Ate oli alega ku Yesu n'amuta, ota waaki? Bayibuli ebuuza mu Maluumi 8:31-37. Kiki ekiri twawula n'okwagala kwa Katonda? Mukyala musoma bikula Maluumi 8:37. Are you there? Okay. 8:37. Mvudde kwa 31. Kale tunaayogera tutya? Kwebyo Katonda bw'abeera ku lwaffe, omulabe waffe y'ani? Ate agaana mwana we ye, naye n'amuwaayo ku lwaffe ffenna. Era talitugabira bintu byonna wamu naye. Ani alirepa abalonde ba Katonda? Katonda abawa obutuukirivu. Ani alibasalira omusango? Kristo Yesu yafa, olw'okusinga yazuukira, ali ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda ng'atuwolereza. Ani alitawukanya n'okwagala kwa Kristo? Kulaba nnaku, oba kulumwa, oba kuyigganyizibwa, oba njala, oba kuba bwereere, oba kabi, oba kitala, nga bwe kyawandiikibwa nti tuttibwa obudde okuziba okutulanga ggwe. Twabalibwanga endiga ez'okusalibwa, naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo ku bw'oyo eyatwagala. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ye bukyava agamba atya? Ye bw'agamba nti n'oboonanzita nja kusigala nkwagala. Ng'oddeeyo ogamba munnange nabivaamu ebya Mukama nabireka kubanga nze embeera yali nzibu. Gwe tosomanga ku kyawandiikibwa tetuva kusoma. Tewali alega ku Yesu n'amuleka. Nywera. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Stand still. Sigala ng'onywedde. Tova Katonda. Togamba nze binnemi, nze Mukama mulese, bannange muvuddeko, ovaako waaki olagewa? Bino bye Baganda bagamba, bw'ovaako oyo genda ku wangatto, olw'engatto yali musamize.
mwabakikozesa mu kikomye n'okikomya bw'ovako oyo genda kubanga tto ono yali muki musamize yali mulogo yali tamanyi Katonda omusamize ono bw'ova mugenda kuwanga tto olw'engatto yabanga musamize ng'akozesanga tto okusawula ebigatto ebyo bikalabanda bye yakozesanga nga bagamba mbu ye talemwa mpugambe gwe mwana wa Mukama ne bonagenda tonoowe engatto musamize bonaava Katonda olagewa bonaava Katonda olagewa. Yesu Kristo bwe yali atambula mu ssula y'omukaaga mu Yokaana abantu nga baali bamugoberera n'abakyukira n'abagamba nti mazima bagamba nti temungoberera lwakuba nti mwalaba ebyamagero bye nakola naye lwakuba mwandaba ngabira abantu emmere temunnoonya lwa mmere eggwawo naye munnoonya olw'emmere etaggwawo emmere ey'olubeerera emmaama yava mu ggulu n'abagamba nti bwe mutandye mubiri gwange n'okunywa omusaayi gwange temunsaanira abantu bonna ne bamuddukako n'akyukira abayigiriza n'ababuuza n'abagamba nammwe mwagala okgenda ne bamugamba batya tunaddukira wa gwalina ebigambo ebirungi mukubire mu ngalo ali eyo tunaddukira wa Yesu yalina ebigambo ebirungi yalina entiisa ku bulamu bwo yalina pulaani ez'amaanyi ensinga ng'eweddemu amaanyi Mukama alina pulaani oyinza okuba walina emizigo gyo mingi emizigo 5 naye akaseera wawe katuusaawo nga tutasobola gijjamu ssente olina obutebe 10 olina tenti 3,000 naye nga tezikyakola nga zaggwabo Mukama asigala ali relevant mu kiseera kya season n'etali season asigala waali bw'oba osigaza oyo gwoba weekwatako bw'oba okaabirira mwana wa Mukama gwoba osigaza. Katumalize ebigambo bino bikaba tumesula 18 Acts of the Apostles 10:38 18 egambye eti Yesu Omunazaresi Katonda bwe yamufukaako amafuta okawuliraako bwe yamufukaako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi eyatambulanga ng'akola bulungi ng'awonya bonna abaajogebwanga Setaani kubanga Katonda yali naye. Nze neewunya abantu Katonda n'aba naawe naye nodda mu maziga nodda mu kukaaba nga Katonda ali naawe nga takomye kuba naawe naye nga yakufukako n'amafuta nga Mukama yakufukako amafuta n'abeere naawe nodda mu kukaaba nodda mu maziga nodda mu kukaaba amaziga n'ogamba binsobedde nodda mu kwemulugunya nodda mu kusinda ebyo bifuta bikadde yambala amafuta gano Mukama ge yakufukako ag'Omwoyo Omutukuvu ogenda kusobola ogenda kuwangula mu kifo ky'okukaaba amaziga agataliimu yingira mu kusindira Mukama mu ssaala. Bayibuli yogera ku Yesu gwe tugoberera bulira mwebogerako Ebrania 5 Hebrews chapter 5 Ebrania sura 5 Ebrania esura 5:7 egambye ekyawulira 5:7 Hebrews 5:7 wulira Yesu oyo mu nnaku ze yabeereramu mu mubiri gwe bwe yawaayo okwegayirira n'okusaba eri oyo ayinza okumulokola mu kufa n'okukaaba ennyo n'amaziga era bwe yawulirwa olw'okutya kwe Katonda mu mubiri gwe nga naawe bw'oli mu mubiri ennaku zyabeeramu mubiri kati nga ffe bwe tuli olwaleero yakolanga atya bwe yafunanga ebizibu ng'agenda yeetuga ng'ava Katonda yagendanga ne yeegayirira Katonda mu ssaala. Amaziga ge twandibadde tutusaamu ekitiibwa ge maziga nga gazzeerwa ssaala ng'osabe n'amaziga ne gakulukuta nga si maziga ga nnaku si maziga ga kukaaba. Ono n'asaba n'asinda mu maaso ga Mukama kubanga ye yayinza okumulokola si ssente ze zayinza okumulokola si nnaku si mabanja teyagenda kulya bbanja kubanga ate wonali ebbanja ate olwedde olina amalala
yagenda mu kusaba nawe bagenda mu kusaba ow'amafuta ayingira mu kusaba ow'amafuta ayingira mu kusiiba ow'amafuta ayingira mu kwetukuza bayibuli nga bwesomesa nti mwetukuze ngenda kuyitako mu lusiisira lwammwe nkya ngenda bakolera ebirungi ekyamateeka 23 ekyamateeka 23 wulira bwesomesa bayibuli Deuteronomy ekyamateeka 23 egamba etya awo mukama 23 awo mukama bwe yabatuma okuva Kedesubaneya ng'ayogera nti mwambuke mulye ensi gye mbawadde ne mulyoka mujeemera ekiragiro kya Mukama Katonda wammwe so temwamukkiriza so temwawulira ddoboozi lye mujeemera Mukama okuva ku lunaku lwe nabamanya awo ne bavunnamira mu maaso ga Mukama ennaku 40 emisana n'ekiro ze navunnamira kubanga Mukama yali ayogedde ng'agenda okubazikiriza nensaba Mukama nenjogera nti ayi Mukama Katonda tozikiriza bantu bo na busika bo bewanunula olw'obukulu bwo bewajja mu Misiri n'engalo ez'amaanyi jjukira abaddu ba Ibulayimu Isaaka ne Yakobo totunuulira bukakanyavu bw'abantu bano newankubadde obubi bwabwe newankubadde okwonoona kwabwe ensi gye watujjamu eremu okwogera nti kubanga Mukama teyayinza kubaleeta mu nsi gye yasuubiza era kubanga yabakakanyaza yabakyawa kyeyava bafulumya mu ddungu okubatta naye be bantu bo era bwe busika bwo bewajjamu n'obuyinza bwo obungi n'omukono ogwagololwa erinnya lya Mukama lyasibe mwenye olidde abataleka amafuta bo tebadda mu nnaku bagenda eri ayo asala emisango egy'ensonga ne bamusindira ne bakaabirira Katonda ne beetukuza ku lw'abalala Musa n'asaba Mukama n'atasaanyawo baana ba Isirayiri Yesu Kristo Omunazaalesi bwe yafukibwako amafuta bikula nange tuyongerwako amafuta begakola bibirimu ku begakola wulira amafuta bino byebimu ku ebyo amafuta begakola ki begakola bino wulira bwegamba bino byebimu ku ebyo amafuta begakola ki begakola bino byebimu ku byo ntandise okusoma egambye mu kitabo kya Yokaana ebbaluwa esooka 1 John chapter 2 verse 27 Yokaana ebbaluwa esooka olunyiriri olw'27 Yokaana ebbaluwa esooka essula 2 olunyiriri lw'27 egambye bweti nammwe okufukibwako amafuta kwe mwaweebwa ye kubeera mu mmwe so temwetaaga muntu yenna okubayigirizanga naye ng'okufukako kwe okw'amafuta bwe kubayigiriza mu bigambo byonna era kwa mazima so si bulimba era bwe kwabayigiriza mubeerenga mu ye katulira amafuta egakufukibwako otandika okumanya otandika okuyiga wabawo byotegeera ensi byetamanyi byetategeerangako bayibuli esomesa amatu begatawulirangako amaaso begatalabanga byategekedde abamutya bw'ofukibwako amafuta bwotyo bw'obeera ekyokubiri otandika okukola emirimu emirungi nga Yesu wetumulabye yatandika okukola emirimu emirungi bw'ofukako amafuta otandika okukola emirimu emirungi ofuuka wa mugaso bayibuli esomesa mu Isaaya 8:17 Isaaya 8:17 esomesa egamba nti nze Katonda akuyigiriza okugasa bw'ofukibwako amafuta ogasa otandika okukola emirimu emirungi bikula naye katono nnyo emirimu emirungi gyetaagisa mu Matayo 25 twagala okuyingira mu kusaba Matayo 25 olunyiriri kanve ku lw'31 25:31 egambye etya naye omwana w'omuntu bw'alijjira mu kitiibwa kye ne bamalayika be bonna nga bali naye abo bw'alituula ku ntebe ey'ekitiibwa kye amawanga gonna
n'amanga gonna gali kuŋŋanjibwa mu maaso ge naye alibawulamu ng'omusumba bw'ayabulamu endiga n'embuzi. Endiga aliziteeka ku mukono gwe ogwa ddyo naye embuzi ku mukono gwe ogwa kkono. Awo kabaka aligamba bali abali ku mukono gwe ogwa ddyo nti mujje mmwe abaana kitange be yawa omukisa musikire obwakabaka oba bateekateekera ensonna oba bateekerateekera okuva ku kutonda kw'ensi. Kubanga nalina enjala ne mumpa ekyokulya, nalina ennyonta ne munnywesa, nali mugenyi ne munsuza, nali bwereere ne munnyambasa, nali mulwadde ne munnambula, nali mu nvuba ne mujja ne mundaba. Awo abatuukirivu balimuddamu nga bagamba nti Mukama waffe twakulaba ddi ng'olina enjala ne tukuliisa, oba ng'olina ennyonta ne tukunywesa, era twakulaba ddi ng'oli mugenyi ne tukusuza, oba ng'oli bwereere ne tukwambaza, era twakulaba ddi ng'oli mulwadde oba ng'oli mu nvuba ne tujja okukulaba. Ne kabaka aliddamu alibagamba nti mazima mbagamba nti nga bwe mwakola omu ku abo baganda bange abasinga obuto mwakikola nze. Mukwano gwange bye tukola nga tukolera Katonda waliwo ebikola ebirungi tulina okukola. Bayibuli egera ku mukazi gwe bayita Tabisa, tulina okukolayo ebigambo ebirungi naye tugenda bikola tutya nga tufukiddwako amafuta. Saba amafuta amajja. Bayibuli egamba ku mukazi gwe balegerako bamuyita Doluka oba Tabisa mu ssuula ey'omwenda ebikola batume essuula 9 ebikola batume essuula 9 olunyiriri lwa 36 emwogerako bwekiti. Awo waaliwo mu Yopa omukazi omuyigirizwa erinnya lye Tabisa, okutegeeza kwalyo ayitibwa Doluka. Omukazi oyo yali ajjudde ebikolwa ebirungi n'ebintu bye yagabanga. Owulidde mukwano gwange, yali ajjudde ebikolwa ebirungi n'ebintu bye yagabanga. Mbatumiddeko abakola ebikolwa ebirungi abagaba. Twetaagayo okukola ebikolwa ebirungi ekiraga nti walokoka ng'okolayo ku bikolwa ebirungi, ng'oyamba ku banaku, ng'oliisa ku bayala, ng'abali obwereere obambaza, abali mu makomera ng'obalambula, ng'abalwadde obalambula. Bayibuli egamba etya? Doluka mwabo baatuuka mu nnaku ezo n'alwala n'afa. Bwe baamala okumunaaza ne bamuteeka mu kisenge kya waggulu. Era kubanga Luda kyali kumpi na Yopa, abayigirizwa bwe baabuulira nga Peetero gy'ali ne bamutumira abantu 2 nga bamwegayirira nti twala tuukirira gye tuli. Abantu bwe bafa babaziika, era omuntu bwakubikira jjajjaawe omubuuza nga kitalo wakuziika ddi? Naye ono bwe yafa bagamba it is impossible, talina gy'alaga, tajja kubifaayo ku bino byatukoledde. Ne bamunaaza ne bamuteeka mu nnyumba ne baleetera bagenda bayituma Peetero ajja akole ki? Amuziike, amuzuukize. Ebikolwa bisobola okwogerera. Ne Mukama bwe yakeberako mu tterekero lya Doluka eya Tabisa, n'alabayo Tabisa bwe yakola ebirungi, n'agamba no, mu mwoyo gwa Tabisa addayo ku nsi bakyakwagala. Tabisa n'addayo nga mulamu. Buli Bayibuli begamba egamba etya nti Peetero n'agolokoka n'agenda nabo. Bwe yatuuka ne bamutwala mu kisenge kya waggulu, ne bannamwandu bonna ne bayimirira kumpi naye nga bakaaba nga boolesa ebizibaabo n'ebyambalo Doluka bye yakolanga ng'akyali nabo. Naye Peetero n'abafulumya bonna. Lwaki abafulumya? Ennaku tekola bali kusaba. Naawe njagala okutegeeza, fulumya ennaku n'okukaaba, tekola bali kusaba. N'afukamira n'asa n'akyukira omulambo n'agamba nti Tabisa yimirira. N'asibula amaaso ge. Awo bwe yalaba Peetero n'agolokoka n'atuula, n'amuwa omukono n'amuyimusa. Awo bwe yamala okuyita abatukuvu ne bannamwandu n'amuleetanga mulamu. Owulidde mukwano gwange, ebikolwa ebirungi bisaanira. Koloneriyo Bayibuli mwogera nti Mukama n'amukyalira n'amugamba nti okusabako n'okugabako birinye ne bifuuka ekijjukizo mu maaso ga Mukama, era obulokozi ne bujja eri Koloneriyo. Baako ebikolwa by'okola mu kiseera kino ng'ensi eri mu kuzirika,
ekigendo tuyamba okuyitawo ge mafuta. Kamalizire Matayo 25. Matthew 25. Bikola mukyala musumba. Matayo 25. Tunatandikira awo katumalize tuyingire mu kusaba. Muri nyira Yesu. 25 Matayo. Otuse. Okay. Atuse kale. Katusome. 25. Matayo 25. Mvudde ku nyiriri olusooka. Mu biro ebyo bwakabaka bw'omu ggulu bulifaananyizibwa n'abawala 10 abakwata ettabaaza zaabwe ne bagenda okwaniriza abassa omugole. Naye bannaabwe 5 baali basiru n'5 be baali abagezi. Kino kyewuunyisa. Obusiru bo baabulabirawa n'amagezi baagalabirawa. Obusiru bwaliwa. Bano baalina amafuta matono. We must have a reserve. We must have a reserve of an anointing. Reserve ey'amafuta. Akasumbi k'amafuta nga kajjudde nga ka reserve. Bonna balabeka kyekimu nga n'olwaleero otunuulira abaana ba Katonda bonna nga bonna balaba bonna bali kimu bagamba twalokoka. Naye nga mu bo mulimu abagezi n'abasiru. Abagezi baliwa be balina amafuta aga reserve. Abasiru baliwa be batalina amafuta. Balina ga kiseera ekyo kyokka. Olina okunoonya ku mafuta. I always say yesterday's anointing was enough for yesterday. Today is today. N'owulira n'amannya gakyuka. Yesterday, today, bikyuka. Eggulo leero. Ag'eggulo gabadde gaggulo. Biriya amafuta manyi tugageraageranya n'enviiri. Omanyi Samusoni bwe yagwa baamusalako nviiri. Kyeshamulekyo enviiri baasalako n'agwa. Enviiri zikiikiridde amafuta. Gwawadde otange bamusazeeko enviiri. Baba kuggyeko amafuta. Enviiri za mukyala musumba ezaaluli kiyinza gamba ziri wasiba ziri beera kazikazi zino toddamu kusiba zizaggwa. Ziri zaali zaaluli. Amafuta gaali gaaluli. Amafuta tulina okuba n'agaleero ate n'agali extra anointing. Bayibuli kyeva eyogera mu Zabuli 9:2. Zabuli 9:2. Bikolako nange. Zabuli meka 9:2. Psalm 92. Nga Dawudi ayogera atya agamba bw'ati. Dawudi Zabuli 9:2. Psalm 92. Otuuse mukyala musumba. Egambye etya 9:2. Tuve ku nnyiriri nga tukula 8. Egambye etya Bayibuli. Psalm 92 verses 8. 9:2 olunyiriri nabikanze ntuuse olw'omunaana. Naye gwe ayi Mukama ogulumizibwenga emirembe n'emirembe kubanga laba abalabe bo ayi Mukama kubanga laba abalabe bo balizikirira abakozi bo bw'obubi bonna balisaasaanyizibwa. Naye ogulumizizza ejjembe lyange ng'ery'embogo. Nfukiddwako amafuta amajja mukubira akalulu ali eyo. Nfukiddwako amafuta amajja enni anointing. Amafuta kitegeeza obusobozi Mukama bwagenda okukuwa. Bayibuli nti mu biseera oluvannyuma okwagala kw'abasinga obungi kuliwola. Naye abo bagenda okuyimirira mpaka ku nkomerero be balirokolebwa. Kyekigenda okukusobozesa okuyimirira mpaka ku nkomerero ge mafuta amajja. Yambala amafuta amajja amapya agagenda okusobosa okuyisaawo bwe tusobola kuyita. Mu linnya lya Mukama Yesu Kristo. Waliwo tubadde bwe tumaliririza. Bwe tubadde Matayo 25 bwe tubadde. 25. Mbwe 5 baali baki? Basiru. 5 baali baki? Bagezi. Lwaki? Kubanga abasirusiru bwe baatwala ettabaaza zaabwe ne bateetwalira mafuta. Naye abalina amagezi ne batwala amafuta macupa gaabwe wamu n'ettabaaza zaabwe. Naye anaabassa omugole bwe yalwayo bonna ne babongoota ne beebaka. Nga mu biro bino
abantu bagamba Yesu nga aludde okujja abamu no babisobola bisaba mbadde naye nga tebabitegeera Bayibuli kanti olunaku lwa Mukama terugenda kuba lwangu naddala eri abo batamumanyi lulibeera lwa kulwatuka terulibeera lwangu n'akamu n'akeddagala era Bayibuli kanti mu Petero ekyokubiri 3:9 Mukama talwawo nga bwe tuyita okulwawo naye akyawadde akakisa abantu okwenenya wulira naye n'abasa omugole bwe yalwayo ne batandika okulongoota n'okwebaka naye ekiro mu ttumbi ne waba oluyogaano anti laba anaabasa omugole ajja mufulume okumusisinkana abawala baali bonna ne balyoka bagolokoka ne balongoosa ettabaaza zaabwe abasirusiru ne bagamba abalina amagezi nti mutuwe ku mafuta gammwe kubanga ettabaaza ffe ziggwerera amafuta tebagagaba kyova ne bwotya tukusabira nga gwe tolina amafuta gago tukusabira n'owona naye bwoddayo nodda mu walagi nodda mu sigala nodda mu nguuli bijja kuddamu bikulumbe lwaki amafuta agali ku bulamu bwa mukyala musumba gaffe tegagabwa amafuta tebagagaba baganoonya bagakolerera bagasiibira olumwaka ku ntalo olw'amafuta erinnya lya Mukama lyebasibwe niwe bagamba batya mutuwe ku mafuta kubanga ettabaaza zaffe ziggwerera naye abalina amagezi ne babaddamu ne bagamba nti wozi tegatumale ffenna nammwe waakiri mugende eri abatunda mwegulire bwe baali bagenda okugula anaabasa omugole najja nabo baali n'abo abaali beeteeseteese ne bayingira naye mu mbaga ey'obugole oluggi ne luggalwawo buwulira nno wulira oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti mukama waffe tugulirewo naye n'addamu n'agamba nti mazima bagamba nti sibamanyi kale mutunule kubanga tebamanyi lunaku newankubadde ekiseera mwana wa Mukama tunula amafuta agenda kukuyambako okusigala ng'otunudde kubanga tomanyi kiseera Yesu agenda kujjira tumaliriza njagala okusabako naawe twagala okukkiriziganya naawe mu kusaba mukyala musoma ogenda kutwala mu ssaala kafungula nkete essaala egenda okulumbagana buli kibadde kyatukwata Bayibuli egamba nti wegamba mu kitabo ky'Luka Luka essula 4:18 nti Mukama waffe Yesu Kristo n'agamba atya nti omwoyo gwa Mukama guli kunze kubanga nfuseeko amafuta okubuulira abava ebigambo ebirungi okubatta ababetentebwa okusumulula ababadde abawambe abazibu b'amaaso okuzibula amaaso gaabwe ababadde banyagibwa okuteebwa anfuseeko amafuta mwana wa Mukama ekibadde kyakwata Bayibuli egamba nti n'okulangira omwaka gwa Katonda ogw'okukkirizibwa kibe mulimu kwogera mbu omwaka gwetusaze mbugubasaze mbuguno temukyagubaze mbuguno mufu Mukama amafuta gagenda okufukako bwe gagenda kulamya omwaka gino emyezi gyetusitandise omukaaga egibuzayo kati gyetutandise omwaka okuggwako Mukama asobola ogikwata n'agifuula ng'omwaka omulamba Bayibuli kyeva esomesa mu Zabuli 65 nti Mukama omwaka agumaliriza n'oluwandagirizi Mukama tomuzannyirako asobola okukolera ebintu byewandibadde okola mu mwaka gwonna n'abikolera mu wiiki emu ne biba nga biwedde ye Katonda kyekimuyisa Katonda olw'ekisa kyagenda kukusumula agenda kukuyamba agenda kukwatako omukono gwe ogw'amaanyi nti antumye okulangira omwaka gwa Katonda ogw'okukkirizibwa okubatta abawambe abasibe abanyage sitaani nga yakusiba obadde mu kkomera lya mizimu obadde mu kkomera lya manvu obadde mu manvu za mizimu za misamba gyakwata omusamba gwa kaliisa gwakusiba gwakwata kifukuzi yakwata kikwekweta yakukwekweta yakutwalako ebintu byonna namuzinda yakuzinda obaddeko ekitambo obaddeko omuzimu obaddeko emisango egibadde gikulumba obaddeko abaliranga ennyonyi abadde bateeka amannya go mu malaalo abassa engoye z'omumalaalo abakutwalako enjala abakutwalako enviiri abakutwalako engatto abakwambulula abakuteekako ekipali abakusiraanya olwalira amafuta ga Katonda gafuka ku bulamu bwo gakutula eddogo gakutula ebyokola Isaaya 10:7 Bayibuli egamba nti olw'okufukibwako amafuta ekikoligo kikutuka ekibegabega kyo kigenda kuva ku bugugu Mukama agenda kujja omugugu gwa Setaani ku bulamu bwo olw'omukono gwo ogw'amaanyi kubanga okufukibwako amafuta kukutula ekikoligo mu linnya lya Yesu olw'okufukibwako amafuta buli kikoligo kyonna kigenda kutuka buli kikoligo kyonna kigenda kwabika
in the name of Jesus. Tuyingire sana wenyweze kati tugenda kusumulula mutamu sinopo mukono gwe tugenda kukiziganya nga tusaba olw'amaanyi ga Katonda olw'amafuta bw'abadde omulwadde olw'okufukibwako amafuta gano ekyo ekirwadde ogenda kukinoonya nga tokiraba ogenda kikowoola nga tokyakiraba weekebere nga tokyakiraba ebbanja eryo ligenda kudduka emisinde ligenda kumererwa waatiro olw'okufukibwako amafuta ogenda kwambala ekisa ogenda kwambala amaanyi ogenda kwambala entiisa ogenda kwambala omukono gwa Katonda omukono gwa Mukama gugenda kuzitooberera omukono gwa lubaana abadde yakuwamba abadde yakusiba Mukama twambala amaanyi tujja mu maaso go tusooka okwenenya mu linnya lya Yesu Kristo tusooka okwenenya mu kiseera kino kyennyini kabaka Mukama Taata olw'ekigambo kyo Mukama Taata tujja maaso go kabaka w'abakabaka gwe byonna mu byonna Mukama Taata tukwebaza olw'ekigambo ky'oweereza gye tuli Mukama tukwebaza Mukama olw'ekigambo kubanga kiramu ate era kigenda kukola Mukama Taata kigenda kusala tujja maaso go nga tusooka okwenenya Mukama Taata Yesu tubadde n'amafuta amakadde abamu tubadde tuvudde mu kkubo lyo abamu Taata Yesu tubadde tukoze ebitasaana Mukama twenenya Mukama twenenya kabaka w'abakabaka Mukama ekiseera kye tumaze Mukama nga tetujja gy'oli kwezza bujja Mukama tusaasire Mukama tusonyiwe ebintu ebituggyeko amafuta ago Mukama Taata twenenya olw'ennaku eyo twenenya olw'okukaba okwo twenenya olw'okwekubagiza abamu tubadde twemulugunya Mukama nga twatandise dda n'okwogera ky'omwaka gutusaze abamu twatandise dda n'okwogera Mukama tali ku luuyi lwaffe Mukama nga twatandise dda okwogera biganye ebyange era nze nfudde era nze ngenda kukola ntya era nze ngenda kulya ki Mukama tobadde nange Mukama oliwa abamu tubadde tutandise okwogera bubi Mukama Taata twenenya mukwano gwaffe twenenya Mukama twenenya maaso go Mukama tukaabirira tusaasire Mukama tutukuze Mukama tunaazeeko Mukama buli kyambalo kyonna ekitali kya bwakatonda ebyambalo by'ennaku Mukama tunaazeeko Mukama ebyambalo by'okukaaba Mukama bitunaazeeko Mukama ebyambalo by'amafuta amakadde ago ge tubadde tukyenyumirizaamu abamu nga tulina amafuta amakadde naye nga tukyatambulira mu ago Mukama twambuleko amafuta agaago amakadde mu linnya lya Yesu twambuleko ebikolwa byonna eby'omubiri ebadde bifuga Mukama munda muffe bitwambuleko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukaabirira Mukama tukaabirira Katonda waffe olw'omusaayi gwo ogw'endagaano Mukama gutwawukanye n'ebyambalo ebikadde gutwawukanye n'ebikolwa ebikadde gutwawukanye n'amanyi ga sitaani gutwawukanye n'ebyo ebibadde bifuga gutwawukanye n'obwezi gutwawukanye n'obukaba gutwawukanye n'ettamiro gutwawukanye n'okusamira abamu tubadde tetukulabawo Mukama abamu tubadde tetumanyi kyokyaliwo Mukama Taata nga twakuvaako dda Mukama nga tulimu ebyo ebikadde Mukama twenenya maaso go Mukama olw'omusaayi gwo Mukama gutwawukanya n'ebikolwa ebyo ebibi olw'omusaayi gwo Mukama gutwawukanya n'ennaku eyo Mukama tuvaayo mu ebyo byonna ebibadde byatusiba tuvaayo Katonda waffe Mukama Bayibuli ebuziza mu kitabo ky'Abaruumi essuula ey'omunana nti kiki ekyo ekitwawukanya n'okwagala gwo Mukama tekiriiwo Mukama kulaba nnaku kukaaba birwadde Mukama tewali kiyinza kutwawukanya n'okwagala kwo olw'okwagala kwo Mukama tuwangula era tulabye ng'omulabe tumufettenta tumuteeka wansi w'ebigere byaffe Mukama mu linnya erya Yesu Taata twawukana n'emisango gyonna Mukama twawukana n'emizimu gyonna ebyo ebibadde bituwangula Mukama tubiwangula mu linnya erya Yesu olw'okwagala kwo twawukana n'ebirwadde twawukana n'ebyomulabe byabadde atadde mu bulamu bwaffe Mukama twawukana n'eddogo twawukana n'okulemererwa twawukana n'okukaaba twawukana n'ennaku eyo twawukana n'ebyo ebibadde bitumazeemu amaanyi twambala entiisa ya Katonda omwana wa Mukama w'oli mu nnyumba yaabo tandika okwambala amaanyi okambe Mukama njawukana nabyo olw'okwagala kwo njawukana n'ebyo byonna omulabe byabadde atadde mu bulamu bwange mbyawukana nabyo mmenyamenya buli bwakabaka bwa Setaani obubadde bufuga twawukana n'ebikolimo ebyo twawukana n'ennaku eyo endagaano ezibadde zitutambulirako bikalondoozi ebyebika byonna ebikolwa bye twakola naye nga waliwo ebikyalondoola Mukama twawukana nabyo twawukana n'endagaano ezo ez'ebigambo ez'ebika ez'abasamizi ez'eddoko Mukama tubyokya omuliro olunaku olwaleero olw'okwagala kwo Mukama twawukana nabyo
eryo Mukama tuyita omuliro twokya buli maanyi gonna ag'ekizikiza agabadde mu bulamu bwaffe agabadde gafuka agabadde gatumazeemu amaanyi agabadde gatulemesa okusaba agabadde tulemesa okusoma ekigambo kya Mukama twawukana nabyo mu linnya lya Yesu Mukama twambala amaanyi ga Katonda Mukama olw'okwagalako twawukana nabyo emizimu gy'obwavu emizimu gy'okudda emabega emizimu gy'amabanja emizimu gy'okulemerera ebyakwata ebigere byaffe ebyakwata emikono gyaffe Mukama tubimalamu amaanyi mu linnya erya Yesu ebadde byalumba ewaka nebirumba abaana baffe nebirumba obuweereza bwaffe nebirumba buli kintu kye tukola Mukama olw'okwagalako twawukana n'amaanyi g'omubi twawukana n'ebikolwa by'omubi twawukana nabyo in the name of Jesus. Mukama tukuwe ekitiibwa ssebo saanidde mwana wa Mukama ali eyo nga tonnalokoka ddamu ebigambo bino gamba nti Yesu olunaku lw'olwaleero nsazeewo okulokoka negaana Setaani n'emizimu gye n'ebikolwa bye era ndokose erinnya lyange kalisangulwe mu kitabo ky'okufa liwandiikibwe mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo okuva n'olwaleero ndokose mu linnya erya Yesu. Weebale Mukama kaakati gwe abadde asaba naffe naawe alokose tulangirira amafuta ga Katonda okusisinkana Mukama woyo akoma ku bulamu bwo amafuta ga Katonda gakusisinkana gwabadde ne kansa abadde ne pressure abadde ne hepatitis B abadde n'ekibumba nga kirwadde abadde alina ebuzibu obadde tozaala obadde mugomba obadde walemererwa amafuta gaago gatonda omwana gaaga amafuta ga Mukama gakusisinkana wooli abaddeko ekikufuuwa ku mutwe ng'owulira empewo efuuwa ku mutwe Mukama woyo akugula woyo akuggyayo mu misamba akuggyayo mu manvu z'emizimu abadde yasibwa obadde wateekebwa ku malaalo bakuzika ku malaalo Bayibuli esomesa nti ndyasamya amalaalo nembajjayo ovaayo obadde oluusi oli mu Amerika obadde mu Dubai obadde mu Qatar naye ng'oloota oli eno emizimu nga gyakusiba bakuteeka ku malaalo bakusibira ku malaalo g'omufu bakusibira ku malaalo ga muzibe bakusibira ku malaalo g'omuntu eyafanga mwavu olwaliro Mukama akugjayo woyo Mukama akusisinkana omukono gwa Mukama ogwagololwa Mukama woyo akugjayo n'omukono gwe ogwagololwa akugjayo mu mayembe akugjayo mu bisabuze akugjayo mu manvu za Setaani akugjayo ku nsozi ne ku lusozi akugjayo gye bakusibira omukono gwa Mukama ogutayimpa wadde gukuvuba gukujja mu mabanja gukujja mu nnaku obadde oyagala kwetuga obadde osobeddwa ekane mu kibira obadde tomanyi kiddako bakube ku mulimu abaana tomanyi kyabaliisa tomanyi kyakubeezawo makaago Mukama woyo akusisinkana abange Mukama woyo akoma ku bulamu bwo Mukama akuggula ebituli by'eggulu akuwa omukisa ng'eriya bwe yali yeekwese ku kagga ng'ali awo musajja wattu tamanyi kiddako naye yali ali awo namuŋŋoona ne zirumba ne zireeta emmere ne zireeta omugaati ne zireeta ennyama naye Mukama akusisinkana yasisinkana Eriya ng'ali ku kagga naawe akusisinkana bw'abadde asobeddwa ekane mu kibira obadde obaddemu amaanyi obadde ekitobereddwa obadde okooye obadde osobeddwa obadde tomanyi kiddako obadde stranded you've been in miry clay obadde mu butositosi obadde mu manvu obadde mu lumbe nga lukusibye nga lukukutte obadde waseeka obadde omaze emyaka 3 ku kitanda obadde okwebedde woyo Mukama abange Mukama waffe ayogeddwako nti yafukibwako amafuta n'atambula wonna ng'awanya abajooge ba Setaani ng'asumulula abaddeko ejjoogo obadde ojogeddwa Bayibuli esomesa mu Isaaya 5:2 nti Omwasuli n'ajooga abantu bange yabatwala mu busibe n'abajooga ababajooga bawowoggana ababasiba bawowoggana naawe obadde n'ekizibu nga kikuwoganirako emizimu nga giwowoggana nga landiro lyawowoggana akugamba njagala ssente zange naye nga musajja wattu tolina agambe siba ebintu tomanyi kiddako omukono gwa Mukama gugo waliwo omukono gwa Katonda abanga waliwo entiisa ya Mukama waliwo ekisa kya Katonda kiikyo amafuta ga Katonda agayamba gakusisinkana abadde n'omwana ng'ayagana okutambula woyo Mukama amutambuza abadde alina endwadde nga yamusaayi Mukama woyo abadde yasanyalala amagulu wasanyalala emikono bagamba tolitambula bagamba amagumba gakyuka bagamba toliddamu kuyimirira amafuta gaago gakuyitamu ng'amasanyalaze gaago gakuyitamu amafuta ga Katonda gakugwira entiisa ya Mukama abange ekuyamba oyitawo
abadde yalemererwa obaddeko ekifene obaddeko ekikwa obaddeko ekipali obaddeko olumbe obaddeko emamba obadde bakwatibwa covid-19 oyo mukama akusobola akuwonya amawugwe agaziba gaddamu siba ebituli ebibadde bize mumawugwe oddamu okusanga bwe wasanga ova ku kyuma ekyo ova ku kisapoota ekyo okivaako mu linnya Yesu ova ku okisigeni otandika okwesiza wekka na wekka amaanyi ga mukama gaago oddamu okuyunga abadde yabaala omugongo abadde yasibwa ng'omugongo gwakwatibwa gwasibibwa gwalemebwa gwalemala nga tokyakusobola kuyimirira obadde osekererwa obadde mu nju naye nga tomanyi kiddako tomanyi kyogenda kulya nga n'ekyemisana tokkiriza nti ogenda kukirya omukono gwa mukama ogutayimpawadde ogwo ogwagololwa ku Bamisiri ogwagolola ku Falaawo n'abata ne mukama wo yabugolola ku bulamu bwe olwaleero guguta omukono gw'emizimu guguta omukono gwa mukama gugolokose gukujja mu mikono gy'emisamba emikono gy'emizimu giyita gikuta gikuvaako n'omukono gwa mukama in the name of Jesus. Entiisa ya mukama egwa ku bulamu obwo mu linnya Yesu Kristo Mwana wa Katonda tandika okumwebaza mukama kubanga asisinkana obulamu akwambaza amafuta amagya tandika okumukubira engalo ng'omwebaza mu linnya Yesu Kristo tandika okumwebaza sinza muka mu luyimba gwe mukama ebyange biteeredde ebyange bisumulukuse nze nteereddwa ebyange bikyuse olw'amafuta amagya weebale Yesu weebale mukama kubanga okikoze mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo mukama waffe era omulokozi waffe amiina mukama akutuweera omukisa akusanyusa akwambaza amaanyi n'akwambaza amafuta oyite mu mbeera zonna nga bwe tusabye olwaliro mu linnya Yesu Kristo twagala okwebaza mwenna abadde bawagira omulimu guno abadde batuwagira abaweereza ensimbi zammwe ku mukutu gwaffe guno abakozesa essimu zaffe mwezimanyi abazikozesa okusaba kansolingi n'ebirala kyokka n'okuwaayo ku lw'omulimu guno kubanga twetaaga data twetaaga ebintu birala bingi nnyo mu linnya erya Yesu kale nno njagala ozikujjukiza ennamba zaffe 07549329 endala 07849329 nziddamu 07549329 07849329 tukwebaza nnyo olw'okubanga olaba ebigambo bino osobola okubyongerayo banna abalala nawe nasobola okubifuna nabo ne baweebwa omukisa osobola okukaweereza njagala okukutumira buli muntu abaddeko mbatumira mwenna nkutumira Senior Obi kutumira Jonah Trust kutumira Lazarus Gesera mbatumira mwenna mukama ayongere okunonya ogw'amaanyi bulamu bwammwe ayongere okukyusa eggwanga lyaffe ku lw'eggwanga lino tukaabirira Katonda buli kaseera atuyambe ekkanisa lya mukama eddemu okuggulwa abantu basize okunawo okusaba tulabe Katonda mu linnya lya Yesu covid waakufa oyo bamuyita na covid-19 tali valid kati mu 2020 covid-19 erinnya lyolina likuyiwayo togenda kutwesibako ozikirira togenda kutwesibako nga lukokobe tulangidde omukisa mu ggwanga lino mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda tulangidde entiisa ya mukama mu ggwanga lyaffe tulangidde okulonda okulungi omutali ntalo na bomu na kulwanagana tulangidde emikisa abalokole banayitamu abamanyi mukama bwe banalondebwa webala Yesu kubanga okikoze mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe abatwagalire mukama abawe emikisa mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen.